Wanika ku mikono gyo. Raise your hands. Gamba ayi Yesu. Say, oh Jesus. Sibawulira bulugamba. Gamba ayi Yesu. Say, oh Jesus. Leka ekigambo kyo kijje gye ndi. Let your word come to me. Leka ekigambo kyo Let your word kiyingire mu bulamu bwange. sink deep into my life Kinfuule ky'oyagala mbeere. and make me what you want me to be. Yogera gye ndi omwoyo wa Mukama. Speak to me, the Holy Spirit, Ekigambo eky'ekiseera kino. the word of this season, Ekigambo kya leero. the word for today. Ekimpa amaanyi okitambuliramu. Give me the strength to operate in it. Mpa amaanyi okitegeera. Give me the strength to Bikula understand it. okutegeera kwange Open my understanding n'amagezi gange. with my wisdom Ntegeera ekigambo kyo. to understand your word. Weebale mu mwoyo wa Mukama Thank you, the Spirit of God, okwogera gye ndi. for speaking to me. Amen. Amina. Kambasabe mutuuleko. Let me ask you to take your seats. If there is a seat in front of you that's empty, please occupy the front seat. Mu maaso go waba nga waliwo akatebe akatatuddeemu muntu nsaba oyimuke okatuulemu. Just leave the back chairs for the latecomers. Obutebe obw'emabega katubulekera abagenda okujja ekikerezi. Amen. Amiina. You know how many people say I am overcoming in 2022? Bameka abagamba nti mpangula guno omwaka 2022. Everyone say I belong to this house. Buli omu gamba ndi wa mu nnyumba eno. I'm a living stone. Ndi jjinja ddamu. In this house I'm Mu growing. nnyumba eno nkula. Can you say that twice? Kyogera emirundi ebiri, ndi wa mu nnyumba eno. Ndi jjinja ddamu. Mu nnyumba eno nkula. One more time. I Ndi wa belong mu to nnyumba this eno. house. Ndi I'm a jjinja living ddamu. stone. Mu nnyumba In eno this nkula. house I'll grow. Even you that are following us on social media, online, please nammwe repeat with us. abatugoberera I belong to this ku house. mutimbagano mwatule nti ndi wa I'm mu a nnyumba living eno. stone. Ndi jjinja ddamu. In this house I'm growing. Era mu nnyumba eno nze nkula. Amen. Amiina. You know, if you don't have any testimony of growth and increase, bw'oba tolina bujulizi bwonna bukwata kukula na kweyongerako, you have our permission to seek a place where you can really grow. tukuwadde olukusa ogende mu kifo gy'osobola okukulira. And if you are stubborn and you refuse to intentionally grow, bw'oba oli wamputtu n'okikola kagenderere okugaana okula, we will officially dismiss you. ffe tujja kwegobera mu lwatu. If you belong to this church, bw'oba oli wa mu nnyumba eno, you have no choice but to grow. tolina kusalawo kwonna wabula kula. And your growth should be evident to Era everyone to see. okukulako kuteekeddwa okulabibwa buli muntu. When a baby is growing, we don't talk about how much the baby is growing. Omwana bw'aba akula tetwogera ku ngeri gy'akulamu, We just watch them grow. naye tubalaba bulabi nga beeyongera kula. And you look at their shoes, N'otunuulira ekigere kyabwe, and you know every 6 months you have to buy a new shoe for the baby. n'omanya buli we bayitawo emyezi 6 oteekeddwa omugulira engatto It empya. is a sign of growth. Kabonero kakula. So we are in a season, church, Kati ffe tuli mu biro where the Lord is giving many of us a firm foundation. Katonda mwali mu kuwa abasinga ku ffe omusingi omunywevu. Did you hear what I just said? Owulidde kye We are ŋŋambye? in a season where the Lord is laying a firm foundation for each one of us. Tuli mu biro nga Katonda buli omu ku ffe amusimbira omusingi ogw'amaanyi. What is happening to you Ekikuli mu kutuukako ggwe, is God laying a foundation. Katonda ali mu kuteekerawo musingi. You see, where we live, Pastor Dr. Bed is constructing a house near our home. Gye tubeera eyo Musumba Bedi ali mu kuzimba ennyumba ye kumpi n'eyaffe. When he first began, he dug a foundation, Bwe twatandikira twasimba omusingi, and then he came n'ajja and just leveled the thing with a tractor. n'aseeteeza ettaka ne tractor, And then they dug again. ne baddamu ne balima nate. And the foundation they dug Omusingi gwe baddamu okusima will cost like 4 times more than the original foundation. kujja kwetaagisa ssente nnyingi gikubisaamu emirundi 4 okusinga omusingi And ogwasooka. so I was asking him, why are you doing a foundation as if you are doing a 20-storage house or 20-storage building? Ne mubuuza lwaki osima omusingi omuwanvu ennyo ogulinga ogugenda okwetikka kalina ey'emyaliriro 2. And he said that's a standard. N'aŋŋamba oguno gwe mutindo. And so he's using iron bars that as if he's building, what is that longest building in Kampala? Ali mu kukolesa emitayimbwa alinganga azimba ekizimbe ekyasinze okuba ekiwanvu mu Kampala. But you know, it's taking longer
naye kitwala obudde but the building is going to be strong naye ate ekizimbe kyo kijja kuba because the kyamaanyi foundation is firm. kubanga omusingi guyimiridde gwa ggulugulu Exactly what God is doing with many of you. ekyo kyennyini katonda kyali mu kukola eri abangi ku mmwe When you come and you ask to see Dr. Bedi's house, you won't see it. bw'ojja ng'oyagala olabe ennyumba ya dr beri tojja kusobola kugiraba. You know why? Omanyi lwaki? It is in the ground. Ennyumba eri wansi mu ttaka, It is a foundation. akyasimba musingi, And that foundation is going to go underground. era omusingi ogwo gugenda kweyongera buziba wansi mu And let me ttaka. tell you, when they start going up, Kati we banaatandikira okusitula ekizimbe let the okwambuka, rain come. enkuba ne Let bw'eneetonnya the storm come. n'omuyaga ne bwe gunajja Let the wind blow. n'empewo ne It will bw'eneekuuta, never be shaken. omusingi tegulinyeenyezebwa. And that's what God is making and doing in your life. Era naawe ekyo kyennyini katonda kyali mu kukola mu bulamu bwo, He's making you unshakable, akufuula tanyeenyezebwa, unmovable. akufuula tanyeenyezebwa. For your future shall not be just moved. Ebiseera bye eby'omu maaso tebijja kunyeenyezebwa. So as the Lord does this work in you, Nga Mukama bw'akola guno omulimu mu ggwe, endure the fire. gumiikiriza omuliro gugumire. Did you hear what I said? Owulidde kye ŋŋambye? Endure the fire. Gumira omuliro. I say it again, endure the fire. Kankiddemu, gumira omuliro. And when it's all said and done, Nga byonna biwedde, you come out strong, ojja kuvaayo ng'oli w'amaanyi, firm, ng'oli and w'amaanyi, nothing shall ever move you. nga tewaliiwo kiriddamu nate kunyeenya, Because your life will be built on the rock. kubanga obulamu bwo bujja kuba kusimbiddwa ku In lwazi. this season, as you pray, Mu biro bino ng'osaba, you can ask the Lord, osobola okusaba Katonda remove everything that needs to be removed. aggyemu byonna ebyetaaga okuggibwa mu bulamu bwo. Change me into a woman that you made me to be. Mukama nkyuse onfuule omukazi gw'oyagala nze mbeere. Some of you have to unlearn a lot of things that you have learned over the years. Abamu ku mmwe mulina okweggyamu ebintu bye muyize okumala ebbanga eddene. So, and that's one of my goals, 2022. Ekyo kye kimu ku biruubirirwa byange omwaka guno 2022. I really want to grow in the Lord. Njagala neeyongera okukulira ddala mu It's Katonda. my daily prayer. Ye ssaala yange eya buli I lunaku. can never say I'm matured in the Lord. Siyinza kweyogerako nga akuze mu Mukama waffe. I can never say I know so much. Siyinza kweyogerako nti byonna Every mbimanyi. day for me is an opportunity to learn. Buli lunaku gye ndi mukisa nze okubaako kye njiga. If I have to unlearn something, Bwe mba nga nnyina okwerabira ekintu ekimu, to learn something new, mbeeko ekipya kye njiga, I'll do it. nja kukikola. So never settle for less. Gwe lekeraawo okutunuulira ebintu ebitono ne weematiza nabyo. Do not Togezangako settle for a mediocre life. okumatira obulamu obutategeerekeka. Set your goals higher. Leka ebiruubirirwa byo bibeere waggulu. I said set your goals higher. Ngambye leka ebiruubirirwa byo bibeere waggulu You nnyo. may live in Kawempe, but you don't belong to Kawempe. Oyinza okuba osula Kawempe ne toli wa Kawempe. Your family is not your standard. Famire yo si ye standard y'obulamu bwo. I said your family is not your standard. Ngambye famire y'ewammwe si ye standard yo. But God's purpose is. Naye ekigendererwa kya Katonda kiri nti Some of you, even your family cannot accommodate your dreams. abamu ku mmwe famire zammwe teziyinza nagumiikiriza birooto bye They muloota. will never understand you like they misunderstood Joseph. Tebali kutegeera nga bwe kyali ku Yusufu. He came and said, I had a dream. Yajja n'agamba nti naloose kirooto. And even his own father questioned the dream. Ne kitaawe mwene naye ne yeebuuza ekibuuzo. And some of you, it's going to happen to you. Abamu ku mmwe bwe kityo kigenda kubabaako. Because it has never happened. Kubanga tekibangawo. You are the first in the line. Gwasoose mu I beewammwe. said you are the first in line. Ngambye gwasookedde ddala. You know, I really don't like to prophesy to dull people who are half awake and half asleep. Saagala kulagula eri abantu abeebase we basumagira tebeefuula But batunula. let me prophesy over the building. Neekandagule eri ekizimbe kino. Because I know people will come even after you have left. Kubanga mmanyi nti waliwo abajja okujja nga mmwe mugenze. And the words I'm speaking will come to pass Era even to the people who are not yet here. bye njogerako bijja kutuukira mu bulamu bw'abo abatannaba kutuuka So wano. don't you ever think that I'm just speaking to you. Tolowoozanga nti njogera bwogezi naawe. I'm speaking to a congregation that not even yet to be. Njogera eri ekibiina ekitannaba na kutuuka wano. God is going to raise a mighty army in this place. Katonda agenda kuyimusa eggye ery'amaanyi mu kifo kino.
You don't have to shout because I scared you. tolina kuleekana kubanga nsoose kusuukunda. I'm telling you people, Mbabuulira you are abooluganda, not the first to come through you are not the last to come through those doors. si mmwe abasembyeyo okuyingira mu kifo kino okuyita There mu are going miryango to be a egyo. flock of people that are going to flock this place. wagenda kubeerawo enkumulito y'abantu abanajja mu kifo kino. They did not hear what I just said, bayinza okuba tebawulidde kye njogedde, but they would tap into the same anointing. ne bajja kuyingira mu mafuta ge gamu. And because they receive the word of God with excitement, kubanga ekigambo kya katonda banaakitwala n'okukyamuukirira, it will happen to them. kijja kubatuukako. And some of you look like, how come? abamu ku mmwe mujja kutandika okwebuuza nti It's kijja kitya. because you did not rejoice in the Lord your God, the Bible lwakuba says. iggwe tewasanyukira mu kigambo kya mukama katonda wo But ng'akyogedde. me and my house, naye nze n'enju we yange embrace this word. ekigambo kino The tukitwala. Lord is making us a foundation. katonda tufuule omusingi. The Lord shall build us from the foundation to the top. katonda n'atuzimba okuva ku musingi paka waggulu. We shall be a generation of those who fear the Lord. tunaabeera omulembe gw'abo abatya katonda. Our children shall never talk about poverty. abaana baffe tebalinyumya na ku bwavu. And our grandchildren shall read about poverty in the books that we shall write. n'abazzukulu baffe balisoma ku bwavu mu bitabo ffe bye tunaawandiika. I'm telling you people, babuulira booluganda, what the Spirit of the Lord is doing in omwoyo this wa mukama hour. kyakola mu ssaawa eno. You need to have your ears open. olina okuggula amatu go bulungi. For it has never been, says the Lord. kubanga tekibangawo bw'ayogera mukama. Over and over again the Lord has said, I will do a new thing. okumala emirundi mingi katonda agambye ndikola ekipya. And it begins now. era kitandika ssaawa eno. This is the hour. eno ye ssaawa. And this is the time era kino kye when the kiseera. Spirit of the Lord omwoyo wa mukama will begin to do what He promised. w'anaatandika okukola bye yasuubiza. And these promises are yes and ate nga amen. ebisuubizo bye biri weewaawo era amiina. For He shall turn His people into other people. kubanga alitufuula abantu be okufuuka abantu For the abalala. weak shall be made strong. kubanga abanafu balifuukibwa And the poor ab'amaanyi. shall become rich. n'abaavu balifuuka For gagga. the dead shall live again. abafu baliba balamu The nate. forgotten shall be remembered. abeerabiddwa bajja kujjukirwa. Your name shall be mentioned in the corridors of power. erinnya lyo linaayatulwa mu For bato the b'amaanyi. Lord God has sworn to Himself kubanga katonda mwene alayidde that He will not forsake you, titalikwerabira, nor leave you. talikwabulira. I'm telling you people, babuulira booluganda, what is coming upon the church, ekijja ku kkanisa especially to this congregation, eri ennyumba eno. no eye has seen, tewali liiso no ear has tewali heard, kutu kwali no kukiwulidde, mind can tewali conceive ndowooza yali what the ekitegedde. Lord God mukama katonda has prepared for those who love Him. kyategekedde abo abamwagala. I'm telling you people, mbabuulira booluganda, people about you, God is about to change your name katonda nattera okyusa erinnya lyo, and turn you into another person. akufuula omuntu omupya. You are about to be elevated onattera okuyimusibwa to places that you'll be scared to go. mu bifo by'onootya okgendamu. For the Spirit of the Lord Himself kubanga omwoyo wa mukama mwene shall move you from obscurity ajja kujja mu bitamala, to a place of influence. akutuusa mu kifo eky'okututumu. Some of you, the Lord is giving you wisdom abamu kumwe katonda abawa amagezi, beyond your education, okusukkuluma kusoma kwammwe, beyond your age. okusukkuluma emyaka Your temuyina. mouth shall be like the oracles of God. akamwa ko kanaabanga akamwa ka katonda. You shall speak and people shall be amazed onooyogera abantu ne at beewuunya the wisdom that the Lord will put in your mouth. olw'amagezi katonda ganaateeka mu kamwa ko. Hey, people, abooluganda, you are about to go from zero munaatera okuva ku ziiro to something greater than yourself. mufuuke kinene kisinga obumwe For it kennyini. is not by power, naye si lwa it maanyi, is not by might, si lwa buyinza, but by the Spirit of the naye Lord. olw'omwoyo wa mukama. And the Bible says, if God is for you, bayibuli egamba katonda waba ku lwammwe, who can be against you? omulabe wammwe anaabaani? Your enemies omulabe wammwe shall come to you in one direction, anaakulumba mu kkubo limu, but the Lord Himself shall disperse them naye in seven. katonda anaabasaasaanya mu makubo musanvu. No weapon tewali kyakunywanyiza formed against you ekiwasadde ku lulwo shall prosper. kinaalaba mukisa, Every witchcraft, na buli ddego lyonna, all the powers of darkness amaanyi gonna that agakizikiza, the enemy shall release against you, omulabe ganasumulula okulumba, they shall come to nothing, tegajja kubako tegakolako, because the Lord God kubanga mukama katonda is on your ali side. ku luuyi lwo. If He be on your bw'aba side, ku luuyi who lwo, can be against omulabe you? waanaabaani? The Lord shall open doors mukama anaggulawo that no emiryango man
man can cross. omuntu gy'atayinza kugala. The Lord shall put a river Mukama anateekawo in the omugga desert for you. mu ddungu ku lulwo. As people lack, Ng'abantu babulwa you shall have abundance. ojja kuba n'ebyomuyiika. The Lord shall make a way Katonda anekuba in the ekkubo middle of the sea, mu masakkati and you g'ennyanja. shall walk in dry Era land. n'otambulira ku ttaka As ekkalu others drown, ng'abalala bonna babbira. you shall be saved. Tojja kubbira. For the Spirit of the Lord Olwo Mwoyo says, wa Mukama agamba He will come and save you. ajja kujja The kununule. Lord says, I will come and Mukama save agamba my ajja people. kujja ndokola abantu bange. The shame that you have suffered Ensonyi ze mubadde nazo and the reproach, n'ekivume the Lord shall remove. Katonda n'abigyawo. And instead of ashes, Mu kifo ky'evvu the Lord shall clothe you with beauty. Katonda n'akwambaza And obulungi. instead of sorrow, Mu kifo ky'ennaku the Lord shall give you a new song. Katonda n'akuwa oluyimba I luggya. say someone is about to dance. Waliwo anatera kuzina. Somebody is about to rejoice. Waliwo anatera kusanyuka. There is a new song coming. Waliwo oluyimba olujja You shall olujja. sing in the middle of the Ojja night. kuyimba mu masakati You shall g'ekiro. wake up with a song. Onoozuukuka mu kiro You shall n'oluyimba. turn around and dance. Otuuke otandike For the okuzina. Lord shall put a dance in your Mukama feet. anateeka amazina mu bigere byo. Oh, you are no longer forgotten. Tonnayerabirwa. The Lord has remembered you. Katonda akujjukidde. This is a year of favor Guno gwe mwaka for ogw'okuganja. you and your family. Eri gwe ne famire yo. This is the year of favor Guno gwe mwaka for you ogw'okuganja. and your people. Eri gwe n'abantu I bo. hear the Spirit of the Lord Mpulira omwoyo wa Mukama like a mighty wind. ng'empewo ey'amaanyi. Like a mighty wind Ng'empewo moving. ey'amaanyi There is etambula. a revival coming. Waliwo revival There is ejja. a move of the Lord. Waliwo okutambula kw'omwoyo wa Like a Mukama. mighty rushing wind. Waliwo empewo ey'amaanyi It shall ejja. sweep through your life. Ejja kuyita mu bulamu bwo. Every sin, Eyere buli kibi. every weakness, Eyere buli every bunafu. failure Eyere buli shall kulemererwa. be forgotten. Byonna For byerabirwe. the Spirit of the Lord Olw'omwoyo wa Mukama shall do a new thing. anakola ekijja. Listen, O Uganda. Wulira gwe Uganda. Listen, O Uganda. Wulira gwe A Uganda. time of darkness shall come. Ekiseera eky'ekizikiza kijja But for the kujja. children of the Naye Lord, eri abaana ba Katonda. just like it was in Egypt, Nga bwe kyali mu Misiri. when the angel of death was passing Malayika over, w'okufa we yali ayitaayita. but there was life Waliwo obulamu in the camp of the Israelites. eri Abayisirayiri. Thus says the Lord. Bw'atyo bw'ayogera As the Mukama. rest of the nations go through a moment of darkness, Eggwanga lyonna ne liyita mu kiseera those ky'ekizikiza. who fear the name of the Abo Lord, abatya erinnya lya they Mukama shall see a light. bajja kulaba ekitangaala. When darkness comes Ekizikiza bwe kinajja to the nation, eri eggwanga. salvation is coming. Obulako kijja kuyita mu nsi. Few days. Mu nnaku ntono In ezijja. a few Ennaku days. ntono ezijja. I say in a few Ate mu days, nnaku ntono the ezijja. angel of the Lord Malayika wa shall Katonda sweep through this land. agenda kuyita mu nsi The eno. Spirit of the Lord Omwoyo wa Mukama shall hide his people anaakweka abantu be under his wings. wansi w'ebiwawaatiro There will be bye. no death Tewajja kuba kufa in the house of the mu Lord. nnyumba ya There Mukama. will be no harm Tewabeerawo bubi for those who fear his eri name. abo abatya erinnya The lye. Lord shall hide you Mukama anaakukweka under the shadow wansi of w'ekisiikirize his wings. eky'ebiwawaatiro In bye. this pavilion, Mu nnyumba he ye shall keep you ajja safe. kukuuma bulungi Here, nnyo. O Uganda, Wulira gwe a Uganda. time of judgment, Ekiseera ekyokusala a time omusango. of judgment. Ekiseera ekyokusala Every omusango. seed Eri buli kibi that was seen, that was done in Uganda, ekyakolebwa mu Uganda. every seed, Buli kibi. every seed, Buli kibi. every seed Buli nsigo that was sown eyasigibwa in your land, mu nsi yo. the Lord shall deal Mukama with anaakola every evil ku buli from bubi. the highest office Okuva mu ofiisa to the ey'awaggulu lowest in the okutuuka mu land. ofiisa ey'awansi mu You nsi. shall see it, Uganda. Onookiraba gwe Uganda. You shall see it, Uganda. Onookiraba Uganda. You shall see it, Uganda. Onookiraba gwe Uganda. Uganda, you shall see it, Uganda onookiraba. and you shall know Era onoomanya that the Lord Jehovah nga lives, Mukama Katonda and mulamu. His eyes on this Era eriiso nation. lyo nga liri ku He ggwanga has lino. never turned away from you. Takyukanga kuva He gy'oli. still remembers Akyajjukira every word, buli kigambo, every promise buli kisuubizo that He made over this nation. eri eggwanga lino. Uganda, you Uganda are a chosen nation. yegwe eggwanga You ddonde. are the apple of His eye. Yegwe munyeyo eriiso The lye. Lord is mine. Mukama gwe Has ndowooza ya never Mukama changed on Uganda. takyukanga ku Uganda. But the time is now. Naye ekiseera kye And the kino. time has come Era ekiseera kye
the word ensi of the Lord ekigambo kya to be katonda manifested, kisimbibwa the kirabisibwe church mu kanisa shall arise again, eneeyimuka nate as it is written nga bwe kyawandiikibwa that the house kyennyumba of the mountain of the Lord ey'ennyumba ya katonda and of the glory n'ekitiibwa of the latter days eky'ennaku shall ez'oluvannyuma be greater than the first. kinaasinga ennaku ez'olubereberye. These are the days, zino ze nnaku says the Lord. bw'ayogera mukama. These are the days. zino ze nnaku Get ready, church, wategeke kanisa for the Lord shall begin to do a new thing, mukama anatandika okukola ekijja and the church shall rise, era kanisa eneeyimuka and we shall be called the body of Christ. era neeyitibwa mubiri gwa kristo. There will be such a unity wanaabeerawo obumu among the apostles mu batume and the pastors n'abasumba and the prophets. ne bannabbi. The false prophets bannabbi ababulimba shall never be remembered. tebalijjukirwa nate. Their places ebifo byabwe shall be forgotten. bijja kwerabirwa. For the Lord God mukama katonda will rise a new generation anaayimusa omulembe of omupya those who fear his name. ogw'abo abatya erinnya They shall lye. never seek fame tebalinoonya tutumu, or wealth tebalinoonya or bugagga, seek anything for tebalinoonya themselves, kintu ku bwabwe, but their attention naye byonna ebiruubirirwa shall be on the byabwe Lord binaabeeranga ku and mukama to praise him. era n'okusanyusa ye. These are the days. zino ze nnaku, These are the days. zino ze nnaku. Uganda, get ready, uganda weteeketeeke says the Lord. bw'ayogera mukama. Come on, put your hands together. katonda mukubire engalo ez'amaanyi. Thank you, Jesus. weebale yesu. Lord, we thank you taata tukwebaza that we live in such a time as this. kuba tuli balamu mu kiseera nga kino, Exciting times. ekiseera ekinyuma. At the edge of our seats, we sit and we wait for what you are about to do. era tutuula tulindirira gwe kyogenda okukola. I pray as Kawempe Worship Center, nsaba nga kawempe worship center we may be that place, tubeera ekifo ekyo, your dwelling place, ekifo mw'otuula, your dwelling place, ekifo mw'otuula, your dwelling place. ekifo mw'otuula. I ask you, nkusaba please put your seat nsaba oteeke ekifo kyo, in this place. entebe yo mu kifo kino. Let the people see you. leka abantu bakulabe, Let the people know you. leka abantu bakumanye, Let everyone in this church have an encounter, leka buli muntu mu kanisa enafune a ensisinkano, first touch ekwatibwako okwa katonda from you. okuva gy'oli. Let there be a personal relationship leka wabeerewo enkolagana eya that ssekinnoomu comes from a personal encounter. eva mu nsisinkano eya ssekinnoomu. Lord, we thank you taata tukwebaza that you have chosen us kubanga otulonze to be that dwelling place, okubeera ekifo a mw'otuula, place of your presence, O ekifo God, ky'okubeerawo kwo mukama, where nations shall gather amawanga mwe to ganaakuŋŋaaniranga drink from the well, okunywa okuva ku to mugga, drink from the well, okunywa okuva ku nsulo, the well of worship, O God. onsulo I ey'okusinza. pray that you put here a sound, nsaba wano oteekewo a eddoboozi, sound of music eddoboozi that ery'okuyimba shall attract nations. erinaasikiriza amawanga. Lord, you told us watugamba that we shall teach nations nga tunaayigiriza amawanga to worship. okusinza. I pray that you give us the sound of nsaba heaven. otuwa eddoboozi ery'eggulu. Lord, I even pray right now. era nsaba essaawa eno mukama, There are people that are supposed to be in this place waliwo abantu abateekeddwa okuba mu kifo kino to be part of what you're about to do. okuba ekitundu ku ekyo ky'onootera okukola. Many of them are still hiding in other ministries. bangi bakyekwese mu buweereza Some are obw'enjawulo. living in other nations. abamu bali mu mawanga ag'enjawulo, Some are not even born again. abamu tebannaba na kulokoka, Some are even backslidden. abamu baagwadde okuva But mu in the name lugendo. of the Lord, naye mu linnya lya in the name yesu, of Jesus, mu linnya erya I yesu, call them forth. bonna mbayitayo, Come forth. muveeyo, Come from the east. muveeyo mu Come from the kkono, west. muveeyo ku ddyo, Come from the south. muveeyo mu Come maserengeta, from the north. muveeyo mu Come mambuka, from Europe. muveeyo mu Come Europe, from Africa. muveeyo mu Come Africa, from Canada. muveeyo mu Come Canada, from the US. muveeyo mu Come America, from Australia. muveeyo mu Come Australia, from South America. muveeyo mu South America. Whoever is supposed to be part buli of this ateekeddwa ministry, okuba ekitundu ku I buweereza call buno, you forth. kuyitayo oveeyo, Come quickly in Jesus' jangu name. ojje mu linnya lya No more yesu.
more delays. tewakyali kulwa nate, No more delays. tewakyali kulwawo. I call upon ushers. Koowoola abakebezi, I call upon worshippers, koowoola abasinza, intercessors, abeegayirizi, apostles, babatume, pastors, abasumba, evangelists, ababulizi b'enjiri, teachers of the word, abayigiriza b'ekigambo, prophets, bannabbi, all kinds of ministers bonna abaweereza that are ab'enjawulo supposed to be part abateekeddwa okuba of ekitundu Kawempe Worship ku Center. Kawempe Worship Center. I call you forth. Mbayitayo, Come forth mwanguwe in mujje Jesus' mu name. linnya lya Yesu, Come forth mujje in Jesus' mu linnya name. lya Yesu, In Jesus' name. mu linnya lya Yesu, In Jesus' mu name. linnya lya Yesu. Come on, put your hands together for Jesus. Yesu mukubire engalo ez'amaanyi. Amen. You may take your seat, church. Amiina, osobola okwetuulirako. Amen. Let me tell you, people. Every day, Buli lunaku I wake up with such an excitement in my spirit. nzuukuka n'essanyu n'okuwesunga mu mutima I gwange. don't totally understand, Sitegeerera ddala, but I know God is up to something. naye nga mmanyi Katonda alina ky'agenda okukola. And it's already in motion. Kyatandise dda okutambula. People, Abantu don't get used. temumanyiiranga, I think Pastor Tuck has just showed us. Don't get familiar. temufunanga akamanyiiro. Some of the greatest miracles you're about to see are going to happen on a Wednesday night. Ebyamagero ebinene bye mwesunga okulaba bijja kubaawo ku Lwakusatu nga luno. Some of the biggest miracles that you can ever see are going to happen in a Tuesday intercession moment. Ebyamagero ebikyasinza obunene bye wesunga okulaba bijja kubaawo Lwakubiri mu kwegayirira And Thursday. n'Olwokuna. And it won't happen because the pastor is there. Era tebijja kubaawo kubanga omusumba waali. They will happen because the Spirit of the Lord Bijja kubaawo kubanga Omwoyo wa Mukama is present. waali. I'm telling you, people, Kambabuulira booluganda. I can't even explain Sisobola na kunnyonnyola the season biro we have entered in. bye tuyingidde. But what I feel Naye kye mpulira, is that you really need to get ready. gwe olina okwetegekera ddala. Uganda as a nation, Uganda ng'eggwanga you will see it. mujja kukiraba, And then you will know olwo mujja kumanya that the Lord spoke to us. nga Katonda yayogera naffe. Get ready, people. Mwetegeka abooluganda. Amen. Amiina. I did not plan on that session. I did not plan on that to say what I said. Saateeseteese kwogera bye njogedde, And please don't ask me what I said. era tombuuza mbiddemu bye njogedde. I can't because the Spirit of the Lord moves. Siyinza kubiddamu kubanga Omwoyo wa Mukama But I want to atambula. talk to you about something that I feel it must go in our foundation. Naye njagala njogereko nammwe ku kintu kye mmanyi kiteekeddwa okuyingira mu misingi gyaffe. You know, there are things when you're building a house Waliwo ebintu bw'oba ng'ozimba ennyumba that you put in a foundation that you don't put in any other part of the house. by'oteeka mu musingi gwokka tobiteeka walala wonna ku nnyumba. Sometimes you put iron bars Oluusi oteekamu emitayimbwa and then a lot of cement. ne seminti nga mungi ddala. But after the foundation, Ng'omusingi ogumaliriza, you don't need that much cement like you did in the foundation. oba teweetaaga seminti mungi nga gwe wateeka mu musingi. But this one of the iron bars that I feel like we need Naye guno gwe gumu ku mitayimba gwe nzikiriza gwe twetaaga to put in our foundation. okuteeka mu misingi It's called gyaffe. walking in the Spirit. Omutayimbwa guno guyitibwa okutambulira mu mwoyo. Everyone say walking in the Spirit. Buli omu gamba okutambulira mu mwoyo. I don't hear you say walking in the Sikuwulira Spirit. gamba okutambulira mu mwoyo. Galatians 5:16 says, Abagalatiya 5:16 agamba, that's the New Testament 16. Galatians 5:16. Abagalatiya 5:16. The Bible says, Bayibuli egamba, I say then, walk in the Spirit, mbagamba nate mutambulire mu and you mwoyo, shall not fulfill the lust of the flesh. era muleme okutuukiriza okwegomba kw'omubiri. For the flesh lusts against the Spirit, Kubanga omwoyo gwo gwaka gukontana n'omwoyo, and the Spirit against the flesh, era n'omwoyo bwe gutyo gukontana n'omubiri. and they are contrary to one another. Era buli kimu kikontana ne munne So waakyo. you do not do the thing that you wish. Kati gwe tokola ebyo by'oyagala. But if you are led by the Spirit, Naye bw'oba ng'oluŋŋamizibwa omwoyo, you are not under the law. oba toli wansi wa kufugibwa kw'amateeka.
if you read the whole book of Galatians, bw'osoma ekisabo kyonna eky'Abagalatiya, Paul is contradicting the law against against the grace of God. wano Pawulo ayogera ku mateeka nga gagontana n'ekigambo kya But Katonda. then he comes to this subject that I feel is very, very important. Naye bw'atuukira ku nsonga eno gye nzikiriza nga nkulu nnyo, He says, walk in the spirit. agamba nti mutambulire mu mwoyo. What does that mean? Kitegeeza ki ekyo? Walk in the spirit. Tambulira mu mwoyo. You know, when someone tells you walk Omuntu bw'akugamba nti tambula in the spirit, mu mwoyo, and the S is a capital S. okutambulira mu mwoyo, omwoyo It's not any other spirit, but the Spirit of God. akkaatiriza ng'ategeeza mwoyo wa So Mukama. what does it mean? Ategeeza ki? This is my personal definition. Nze bwe nti bwe nkitegeera bwe To nkinnyonnyola. walk in the Spirit Okutambulira mu mwoyo is to depend on the grace and the power of the Holy Spirit. kwe kwesigama ku kisa n'amaanyi ag'omwoyo mutukuvu. To depend on the grace and the power of the Holy Spirit. Okwesigama ku kisa n'amaanyi ag'omwoyo mutukuvu. Totally depend on the power and the grace of God. Nga weesigidde ddala amaanyi n'ekisa kya Katonda. What does it mean to walk in the Spirit? Kitegeeza ki okutambulira mu It mwoyo? means to take orders only from Him. Kitegeeza nti amateeka gonna ogajja ku Katonda yekka. You take orders only from the Spirit of God. Ebiragiro obijja kuva eri omwoyo wa Mukama yekka. What does it mean to be led by this, to walk in the Spirit? Kitegeeza ki okutambulira mu mwoyo? It means to be led by the Spirit of God. Kitegeeza okuluŋŋamizibwa omwoyo wa Mukama. Oba okulemberwa. Okulembera omwoyo wa Mukama. It also means to be sensitive to His needs and to His presence. Era kitegeeza nti okufaayo nnyo eri ebyetaago bye n'okubeerawo kwe. Have you ever heard someone say, I am in the Spirit today? Wali owulidde ku muntu agamba nti essaawa eno ndi mu mwoyo? Well, the Bible gives you two things Bayibuli ekuwa ebintu that you bibiri really need to understand. by'oteekeddwa okutegeera obulungi. You are a human, Gwe oli muntu but not totally human, naye toli muntu nnyo, because there is a spirit man inside of you. kubanga munda mu ggwe mulimu omwoyo, And the spirit of man connects to the spirit of God, era omwoyo w'omuntu akwatagana n'omwoyo wa Katonda, because that's where we came from. kubanga eyo ffenna gye twava. The spirit is eternal. Omwoyo wa lubeerera, The spirit does not die. omwoyo ye tafa. When you die, Gwe bw'ofa, it is your spirit, it's your flesh that dies. mubiri gwe gwe guba gufudde. So the Bible says, Bayibuli egamba walk in the spirit tambulira mu mwoyo, and do not fulfill the lusts of the flesh. era totuukiriza kwegomba kwa mubiri gwo. So that simply, if you walk in the flesh, Mu ngeri ennyangu singa otambulira mu mubiri, the Bible says the two, the spirit and the flesh, are contrary to one another. Bayibuli egamba nti ebibiri, omubiri n'omwoyo bikontana. Ladies and gentlemen, I'm telling you the biggest wars, the Mbabuulira biggest battle of our lives olutalo olukyasinza okuba olunene mu bulamu bwaffe is not the battle outside, si lwe lutalo oluli it's the wabweru, battle within. lwe lutalo oluli munda mu ffe. You know, when they say there's a battle in Ukraine, Omanyi bwe bagamba nti mu Ukraine eriyo olutalo, or you can go and work osobola okgenda n'okola and come back home, n'okoma weeka listen to the news, n'olaba amawulire and never be bothered. ne bitakutawaanya, And maybe you say something, you say a simple prayer, oh God, oba oliawo n'obasabira ng'ogamba nti ayi Mukama help those fighting nations. yamba amalwanga nga galwanagana, But you don't really care. naye tosaba But if ng'abifaako. they say there is a battle in Kenya, Naye singa bagamba eri olutalo mu Kenya, that will catch your attention olwo luyinza okutwalira ku birowoozo, and sit to understand what's going on. onoonyereze okumanya kyo kigenda mu maaso. If they say the battle has come to Kampala, Bwe bagamba lusembedde wano e that one Kampala, might displace you olwo nno luyinza and okukusengusa you stop going to the city. n'olekerawo ogenda mu kibuga. But if they say the battle is in your bedroom, N'ate bwe bagamba nti lutuuse mu kisenge kyo, that's the battle of self. olwo luba lutalo lwa muntu, That's inside. olwo luba munda. And so the spiritual war Kati olutalo olw'omwoyo between the flesh eri mu mbiri and your spirit, n'omwoyo wo, the Bible says Bayibuli egamba the two
ebibiri bino are facing each other byetunuuliganye and they don't like each other. era tebyeyagala Because the flesh kubanga omubiri has its different desires gulina gye guyaayaanira and the spirit n'omwoyo has different naye desires. alina by'ayaayaanira And the desires of the flesh era ebyetaago by'omubiri are called lusts. biyitibwa kwegomba. Lust. Kwegomba, To lust okwegomba oba okwaka ku is kintu, to have something that's stronger than a desire, okwegomba oba okwaka kwe kwegomba a okusikulumya burning ennyo, desire that bypasses your reasoning. okuyaayaana okusikulumya okutegeera kwo, That's lust. okwo kwe kwaka. So see, if someone say he's lusting after something, Omuntu bw'agamba nti alina ekintu ky'ayakira, it is a strong desire, kuba kuyaayaana okw'amaanyi ennyo, but a burning one naye nga kwokya, that bypasses their understanding, okusikuluma entegeera yaabwe, so they can fulfill their bodily desires. basobole okutuukiriza omubiri kye So gubasaba. the flesh Kati omubiri does not just desire, tegweyaayaanira bintu, it lusts. kwaka. Mumpulidde abooluganda? Did you hear me? It is your soul that desires, Mmeeme eyo yeyagala, yeyaayaana, but the flesh, naye omubiri it burns, gwokya, gwaka, lust. gwaka, and whatever it lusts after, buli kintu kye gwakirako. the Bible says they are temporary. Bayibuli egamba nti kya kaseera. Why? Lwaki? The flesh Omubiri represents the world we live in. gukiikirira ensi gye tulimu, It is part of the dying nature. kitundu ku bifa, It came from the ground, gwava mu ttaka, and to the dust it shall return. era gulidda mu nfuufu. But the spirit Naye omwoyo is eternal. wa lubeerera, It came from God. yava eri The Katonda, desires of the spirit era okuyaayaana kw'omwoyo are eternal. bya lubeerera. So the spirit will always think about heavenly things. Omwoyo bulijjo alowooza ku bya bwa Katonda, But the flesh naye omubiri desires things of the last of the moment. guyaayaanira ebintu ebyakaseera ebiggwawo. Temporary. Are you following me, people? Tuli wamu ffenna? And so when the Bible says, Bayibuli bw'egamba walk in the spirit, tambulira mu so you mwoyo, do not feel the desires or the lusts of the flesh. oleme kutuukirira kwegomba n'okwaka okw'omubiri. That's how it takes to overcome. Bwe kityo bwe kyetaaga ggwe And I'm owangule. telling you, people, Mbabuulira booluganda, you are not yet saved temunnalokoka until your body okutuusa ng'omubiri gwo is under control. oyinza okugufuga, Until your bodily desires, okutuusa okuyaayaana kw'omubiri gwo they are totally subdued ng'okumazeemu amaanyi, to the will and to the word and the purpose of God. ne kwewaayo eri okwagala n'ekigendererwa kya Katonda. The flesh Omubiri is a dying nature. gufa, But I'm telling you, people, naye mbabuulira, the people that are going to overcome abantu bonna abanaawangula must learn bateekeddwa okuyiga to take this flesh okukwata omubiri guno and all its desires n'okuyaayaana kwamu kwonna and put them under ne babiteeka wansi subjection. mu kugonda. Musirise. You quiet now. So, I don't have the time to go into the details of some of the things I wrote here, but Siina budde bumala genda buzibamu ebyo bye if you nawandiise. have done a study Naye bw'oba nga okoze essomo on the Temple of Solomon, ku yeekaalu ya Sulemaani, it was done in such a way that it has 3 parts. yakolebwa nga erina ebitundu bisatu: The outer court, awatuukirwamu, the inner court, oluggya munda, and the Hall of Holies. n'awatukuvu w'awatukuvu. And the outer court Era mu luggya is where gathering, a lot of people gathered. abantu bangi we bakuŋŋaanira, And that's where sacrifices were made. saddaaka we zaateekebwanga. You walk to the outer court Ogenda mu luggya and you come with the sacrifice. n'ojja ne saddaaka The yo. Bible says the sacrifice of praise. Bayibuli egamba saddaaka The ey'okutendereza. Bible says I will enter your courts. Bayibuli egamba naayingiranga mu mpya zo. Empya bano tebazimanyi kati n'oluggya temulumanyi, mukulidde wano mu Kiganda, mu Kisowera, mu Kimombaasa, mu Kirokole, Mbogo, abantu abasinga tebakyalina kye bayita mpya. Empya lwalinga luggya, nga bw'ozimba ennyumba yo ogizimba eno, kati wano n'obeera n'ekisaawe ekigobereza eky'omupiira, abaana bwe bazannyira, bwe basimbanga n'ebimuli,
we baatenganga tenti z'abagenda okufumbirwa. Long ago, if someone was to build a house, they would build it and leave a very big chunk So of land that's that would the be the outer yard. court. Werujja. So whatever happened there, Buli ekyabeerangawo mu lujja it olwo was general. kyali kya buli Anyone muntu. could come. Omuntu yenna yali The asobolanga Gentiles okuyingiramu. could actually come and stop there. Bannamawanga bajjanga ne bakoma They were omwo. never allowed into the inner court. Tebakkirizibwanga kuyingira munda. Gentiles were supposed to stop outside. Bannamawanga bakomanga mu lujja. So they would do the sacrifice, Kati ne bawaayo saddaaka. and then there was an inner court, Ate waaliwo wano munda. and the inner court Wano munda had an altar. waalingawo And wolotaali. the priest would come in and pour blood Kabona and yajjanga present the blood. n'ateekangako omusaayi. But then there was another part no one could access. Naye ate waliwo ekifo si buli muntu nti yagendangayo. But the high priest, Okugjako kabona omukulu once every year, ng'agendayo lumu mu mwaka. and every time he was going in, Buli we yagendangayo they could tie a rope on his ankle nga bamusibako olujegere ku kigere kye, and sacrifice for himself a sin offering, naye n'asooka okweweerayo saddaaka ey'okunaaza ebibi, and then he would offer a sin offering for the nation, n'alyoka wayo saddaaka ey'okusonyiwa kw'ebibi and he kw'eggwanga, would take the some of the blood n'atwala ogumu ku musaayi for the sin offering oguvudde mu saddaaka and ey'okusonyiwa enter ebibi, into the holy of holies n'ayingira watukuvu wa watukuvu with a rope nga bamusibyeko olujegere going to the outer court, nga luviira ddala eri mu luggya. and then he would go and offer Olwo n'ayingira a sin n'awaayo offering for Israel. saddaaka ey'okusonyiwa ebibi erwa Isirayiri. If the hours went by Essaawa singa zaayitangawo and the rope wasn't moving, ng'omugwa guno tegwenyeenya, it means the priest kyategeezanga nti kabona ono the high priest has been struck by the glory of God, and he died because he wasn't worthy to go in. kabona ono omukulu yalinga tasaanidde, olwo Katonda n'amuttirayo So eyo. he had to cleanse himself, Yalina kusooka kwerongoosa, cleanse his body. n'alongoosa omubiri gwe For gwonna over 7 days, prepare himself. okumala ennaku 7 nga yeeteekateeka. In those days, he could not go near a dead thing. Mu nnaku ezo nga tayinza kusemberera kintu kyonna You could not kifudde, even touch a woman, even Nga if it tayinza. was your wife. kwatana ku mukazi yenna There newankubadde are mukyala things wo. that you never did. Alina ebintu bye talina kukola, Preparing yourself to go in the hall of nga holies. weeteekateeka okuyingira awatukuvu wa watukuvu. If you happen to go unworthy in that holy of holies, Singa wayingirangayo nga tosaanidde ya watukuvu wa watukuvu, your sin will kill you right there in the presence of God. ekibi kyo nga kyekikwettira awo mu maaso ga Mukama, And then no one could come in. nga tewali n'omu asobola They would just kuyingirayo. pull that rope Naye nga basika busisa olwo olujegere to get out your dead body. baggyeyo omulambo gwo. That's the holy of holies. Awo we watukuvu wa Once watukuvu, every year. mulundi gumu mu Only the mwaka, high priest. yekka kabona omukulu. That's the temple of Solomon. Eyalinga yeekaalu ya Sulemaani. And so when you look at the makeup of a man, Kati bw'otunuulira engeri Katonda gy'atondamu omuntu, there is a body, alina omubiri, there is a soul, alina and emmeeme, then there is a spirit. era waliwo n'omwoyo. The flesh Omubiri is against the spirit. gukontana n'omwoyo. So what the soul does, Kati emmeeme kyekola, the soul is neutral. emmeeme bambi eri wakati awo. Whoever is stronger among the two, Yenna agisinga amaanyi ku babiri, between the flesh and the spirit, ku mubiri n'omwoyo, the soul will follow. emmeeme gwegoberera. The soul is your intellect, Emmeeme ye ndowooza yo, where you reason eyo gwe and gy'olowooleza understand n'otegeerera and make judgment. n'okola okusalawo. Are you following me, people? Tuli wamu ffenna? Are you following me, people? I want you to understand. Njagala otegeere, Because if you don't understand these foundational things, bw'otategeera bino eby'omuli mu it musingi, will be hard for you in the future. kijja kuzibuwalira mu maaso, Because you are going to need to teach people. kubanga ogenda kwetaaga So okuyigiriza abantu. you are not just listening for yourself. Gwe towulira kubanga owulira You are wekka, listening because you are learning to be a teacher. owuliriza kubanga oyiga okufuuka omusomesa. So the soul Kati emmeeme is neutral. eri mu makkati. Ani yali yepenyeko wano? Who has ever played dodgeball? Munjukira omuntu gwe bayita kiyambi. Do you remember Chiya? Oyo ye Chiya mmeeme. is the soul. Ye asooka mukonako gy'alaga. Whoever hits her first is where she goes. The soul is Emmeeme where your memory is. ebirowoozo byo mwe So bibeera. if your flesh is stronger than your spirit, Kati omubiri gwe gusinza omwoyo w'amaanyi, your mind will be full of images of food, women,
pornography, all dirty things. endowooza yo ejja kujjula bintu nga mmere bakazi basajja bya busegu n'ebicaafu byonna by'omanyi. But if your spirit is strong, naye omwoyo wo waba w'amaanyi, your soul will lean toward the spiritual thing. emmeeme eyo ejja kwekubiira ku by'omwoyo. And so some of you wonder abamu ku mmwe mwebuuza where your dreams come from. ebirooto by'oloota gye biva. So some of your dreams we can't explain. abamu muloota ebirooto bye tutayinza kunnyonnyola. We just don't want to discourage you. tetwagala kumalamu bumazi maanyi, But they are rooted in the flesh. naye bijjudde omubiri. And the soul era is emmeeme picking from the fleshly desires ejja mu kuyayana kw'omubiri to give you things to dream. okuwa ebirooto eby'okuloota. But if your spirit is stronger, naye omwoyo wo waba w'amaanyi, your mind, endowooza yo, your dreams ebirooto byo and visions will n'okwolesebwa also be rooted in the spirit. byonna biba bisimbiddwa mu mwoyo. Kyevala babeerawo naga nze sisobola kuzibiriza. That's why you see some people say, I Ye cannot close my eyes. tosobola. Yes, you cannot. Kuba buli lw'ozibiriza Because every time you close your eyes, omubiri gwe bye byasembayo okulaba era bye the bijja. last thing your flesh saw is what comes. in Olaba your mind. bateeba ggoolo, You see those scores. bw'oba walabye bali bwereere, If you saw people who are naked, bw'oba walabye ssente, if you saw money, era ne bw'ozibiriza bw'oti emmeeme byereeta. the moment you close your eyes, that's what your spirit, your soul ministers to you. Ekijjula muno What fills your mind kye kiyita mu birowoozo byo. is what crosses your mind. Until you get to a level Okutuusa nga where otuuse you are kussa, able to subdue the flesh, w'osobolera okukakkanya omubiri and to subdue the flesh. era okufuga omubiri. I read you a scripture last Wednesday. olwokusatu oluwadde nabasomera Paul ekyawandiikibwa. said pawulo in yagamba 1 Corinthians 9:27, mu bakolinsi ekisooka 9:27 me when I fight, tinze wennwana I don't fight like someone beating the air, nja kulwana ng'akuba empewo, but I subdue, naye I nzikakkana, subject, I nzikakkana, put down, nteeka wansi, I render powerless malamu amaanyi my own flesh. omubiri gwange gwennyini, I punish it. ngubonereza. Look at me, people. Muntunuulire, For you to get to a place of spirituality where you are able to walk with God, gwe okutuuka mu kigera eky'omwoyo mw'otambulira ne you Katonda, literally have to take this body olina okukwata omubiri gwo guno and crucify it n'ogukomerera and put it in pain n'oguyisa mu bulumi so that it can listen to you. gusobole okugondera n'okuwulira. Kati abamu lwe lutalo. Some of you, it's the way you have. Katonda mumwagala, It's true you love the Lord, okuweereza mukwagala, you love ministry, naye omubiri but your flesh gukyasinza omwoyo gw'amaanyi. is still stronger than your spirit. Ne bye njogera kati obyagala. You even love what I'm talking Naye about omubiri now, but your flesh Bwagala kwebaka naawe. wants to sleep with you. Era kati ndi mu basatu awo w'otudde. Now you see 3 images of me where you Kugamba seated now. nkooye nga wakoze Your obwedda. body is now telling you you're so tired, you need to take a rest. Tekikwewuunyisa Doesn't it amaze you nti buli w'otuulaawo that every time you take your seat, bw'obeera mu takisi oba otunula, when you're in a taxi, you bw'otuula awake. ku booda oba When you otunula. you awake. Naye geza musumba ttaka agambe take your seat. But let Pastor Taka say, where to read the call. Where does sleep come from? Okutulo It tuvaawa. is because the flesh Kubanga omubiri is contrary to your spirit. gukontana n'omwoyo wo. A man was asked, Omusajja yabuuzibwa, oh, you've been in church for 45 days, tekituufu 45 years. omaze emyaka 45 mu kkanisa. What has been your best moment? Kiseera ki ky'osinza okunyumirwa? What do you remember about the sermons? Ki ky'ojjukira mu bubaka obwabuulirwa? He said none. Talina kye yayoddamu. Because every after worship, Yagamba nti tewali kubanga bwe twamalanga okusinza I'll go to sleep. ne neebakawaawo. 45 years. Myaka 45 miramba nga buli we bamala okusinza ng'akubawo endobo yeebaka. His wife will wake him up, time to go home. Nga mukyala wa muzuukusa service ewedde nti mwattu zuukuka tugende eka. Why do you think that sleep comes over you every time you open up your Bible? Lwaki olowooza nti otulo tukukwata n'otandika okusumagira buli w'obikula bayibuli yo? The flesh. Mubiri, The flesh. mubiri. Gwe lwaki ebisibo byo byonna bikoma mu makkati? Why is it that all the fasting you take stops on the way? Nebyo byennyini gwe kennyini by'olayidde nga And tewali even the akugambye. ones- N'agamba neelayirira.
You have swore by yourself to take neerayirira that I swear alusaazi ku mugongo ulcers on the back. ŋŋenda kusiba ennaku 3 I'm going to fast for 3 days. 72 nga siridde. Nnaku 3 without eating. Omusajja yagenda okusiba ennaku 3 A man went to fast for 3 days. n'agamba mukyala we ebisumuluzo biibyo He told the wife that the keys are here. zibawo Lock me in. bwe ziba tezinnawera 72 Before the 72 hours elapse, toggulawo. do not open the door for me. Ku saa 6 At midday, yakuba oluggi he banged the door n'agamba ggulawo, and told the wife to open. ojja kuluggula. You will open the door, my dear. Omukazi n'agamba tezinnawera, The woman said, n'agamba "It's nze not yet mbikoye, 72." n'avaayo He said, I'm tired. Then he left the room. n'addayo He went again. n'amalirira He was determined n'agamba mukyala we kati ne bwe ndusamba and told the wife, even if I kick the door this time, toggulawo. please don't open. N'ayingirayo He entered the saa room. 12 At around akawungezi n'agamba 6 omukazi p.m., he told the wife, luggule maama, open the door. ojja kuluggula You will open this door. kendusamba If I kick ne it mmala nkutuukako and get to you, nga nze ndusambye. when it's me who was Ojja opening by kundaba myself, akanfamu. you will see what I'll do to you. Omukazi n'aluggula. The woman opened the door. ozannya n'omubiri You're joking with the flesh. kubanga ye omukazi yali tasiiba Because the woman wasn't fasting. ate emmere ewunya And food can smell olunaku lw'otandika okusiiba the day you start fasting. n'etawooma Even the one that is Kole not ewunya tasty, bulungi. at that time it will smell so n'owulira well. ekijanjaalo And you smell the ekirimu omuzigo beans omunyankole. as it has given Maama. Seems to be tasting so nice. n'obwongo ne bukuyamba ne bupeyintinga. And your mind starts painting. Ekijanjaalo nandujja kyalanga. The beans that Nanduja advertises for. N'ogamba ekyo kisinga n'ennyama. And you say, I think it's even better than beef. Naye Mukama ategeera. But God Ajjudde is okusaasira. full of mercy and Alwawo compassion. okusunguwala. He's slow to Ate asonyiwa anger. He mangu. forgives easily. Era n'ojjukira emboozi yammwe yonna And you remember all your story. nti okusiiba si kwe kukyusa omukono gwa Mukama. That it's not the fasting that twists the hand of the Lord. Era Katonda tebamukaka. And God cannot be coerced. Okusiiba nga toyagala Fasting when you Oyo don't taba so in it, Katonda. God is not with you. n'ovaayo And you leave the fasting. n'oggyamu ebijanjaalo And you get out beans. nga byakatandika okukyusa kkala When they've just started changing color. n'osiibulukuka. And you break your fast. Olumala obbirya After eating the beans. n'owulira ng'omwoyo muli akaaba Then you feel your spirit weeping. ng'anakuwadde When it's so sorrowful. ng'akoze When he has shrunk. ng'omwoyo alwadde korona When he has suffered from corona. naye ng'omubiri gwo gwebejjagala. But the flesh is busy Essaawa eyo bulging. olumala okukutta ebijanjaalo ebitaliimu na munnyo, After being filled with beans without salt, omubiri ogamba kati genda owummuleko then the body will tell you, go and take a nap. kubanga ensi yeeteredde. Because everything is well naye taken nga gwo now. gumanyi nti gulifa. But it knows it will die. tegulina kye gunoonya okuggyako emmere, There is nothing it's looking for okwebaka except food, sleep, n'okwegaddanga. and to have sex. Omubiri kasa oguwa ebyo ebisatu The moment you give your flesh those three things, gwo nga gumaze. it will be well to do. Ezo zonna emmotoka z'olaba All the cars you see ezigenda zigobagana ne bodaboda that go chasing after border. tebalina kye banoonya kisingako awo. They are not looking for anything better than banoonya that. kwebaka bulungi, They are looking to sleep kulya well, bulungi. to feed well, Ah. and that is enough. naye fe ab'omwoyo But as who are Pawulo spiritual, atugamba Paul tells nti mwe us, temulowooza bya ku nsi do kuno, not think of the things that are earthly. mulowoozenga eby'omwoyo Think of the ebiri spiritual waggulu things Kristo that gy'atuula, are above where Christ sits. era mwe munaatuuka awo And if you to get olina there, kuddira mubiri you need to get this flesh n'ogukwata and you hold it firm n'ogukomerera. and you crucify it. Okukomera kitegeeza oggulumya, Crucifying means to put oba it through gujja pain. omusaayi ne gujja omusaayi, Whether it is to bleed, let it be. oba ennyonyi zonna ziyita mu lubuto ziyite, If everything goes through your stomach, let it be so. kubanga olunaku lw'otandika okusiiba Because the day you start fasting, owulira ebisaawe by'ennyonyi munda wano you will hear all ng'ennyonyi rumbles in your lugogoloma zibuuka ng'endala zirandinga, when everything within you is rumbling. tweyini zisimbula ng'endala You zireeta feel the abantu, trains going in and out of your tummy. n'oyayuuya And you start yawning emirundi 923, 120, 30 ne times. weenyoola ne weegolola, You stretch yourself and you turn around. n'owulira ng'olwadde And you feel so sick. ng'omubiri gulwana When the flesh is fighting, gugamba lya saying, eat, lya eat, lya. eat a little. Mukama waffe yebaziwe, ogwo nno gwe bayita omubiri, That is the flesh. naye omubiri, But the flesh, the flesh is limited to the physical world, omubiri gwakuno ku nsi gukoma wano. and those who are ruled by the flesh, Abo bonna abafugibwa I omubiri can assure you kukakasa they can never see
victory. tebaliraba buwanguzi, It is others who win for them. balala bokka be babawangulira. But for the spirit, Naye eri I'm omwoyo telling you of a position kubuulira mu that's kifo not contested before. It ekitawakanyizibwa, is called walking in the spirit. kiyitibwa kutambulira mu mwoyo. Hey, Yes. someone who want to take your pastoral Omuntu role. ayinza okwagala okutwala, Someone who may want to join the choir. omuntu ayinza okwagala okuyingira kwaya. Kino ekifo This place, kyo tebakikayanira. no one competes for it. Mbu waliwo akyesimbyemu. That there is anyone opposing. Buli omu Everyone alina access has an access okugenda in the hall of holies. to enter into the Holy of Holies N'ayisa omubiri, and n'ayisa emmeeme, overpasses the n'agenda mu flesh mwoyo. and soul and goes in the spirit. Eno gye bayita watukuvu awatukuvu. Here where is referred to as the Holy Buli of Holies. awangula omubiri Whoever overcomes the flesh n'atuuka Katonda w'atuula. and reaches where the Lord sits, Omwoyo wa Mukama w'akolera. where the Holy Spirit works, Walking in the spirit kutambulira mu is a mwoyo position kyekifo where miracles happen ebyamagero we bibeererawo at will. mu kwagala. It is a cycle of elevation that no man can stop. Kyekifo ekiyimusibwamu abantu bwe Walking batayinza in the kulemesebwa spirit okutambulira mu Is a mwoyo. position Kyekifo that you rule over the physical. mwofugira eby'omubiri, You stand in the unseen world oyimirira mu nsi etalabwa and you rule over mere men. n'ofugira wano mu nsi awalabibwako. Decisions are not made in the physical world. Okusalawo tekukolebwa mu nsi Decisions eno are made in the spirit. naye ekolebwa mu nsi And ey'omwoyo. those who learn to tap in the spirit Nabo abayiga okuyingira mu mwoyo will rule over the physical. banaafuga ensi eno erabibwako. Hey! Nze neewunya n'abatwesimbako I'm so amazed nga by those who nze oppose nayiga us. okusaba. I Nze sikayanira kintu ku nsi. cannot contend for anything here on earth. Sirwanangako na muntu. I've never fought with anyone. Nze I manyi kimu kye banjigiriza know one thing I was nti told. singa ŋŋenda eno gye That bayita if mu nsi I y'omwoyo get into the spiritual world ne mbulirayo and I suck myself ne in ntuuka bayibuli ega nti kati ndi mu mwoyo, and I reach in the spiritual world, ebirala byonna bimbeera all wansi, other things are below me. nsobola okulagira ekintu ne I kiba. command something and it bees. Ekizibu kyange My problem kibadde kufuga mubiri. has been dominating or subduing the Era nze flesh. sobola balimba nti nali nguwangudde. I cannot lie to you that I've overcome it. It's my daily battle. Lutalo lw'ennaana buli Nwana lunaku. nagwo. I fight with it. Gwagala okunyiiga. It wants to be angered. Guno gwolaba guno. This flesh you see, Olumu ndowooza nti obusungu nabuwangula. the times I think that I overcame anger. No, omuntu n'agenda akola ekintu. You find someone doing something N'owulira ng'omufu azuukidde. and you feel like the dead has come Kubanga back to Bayibuli life. egamba Because the Bible nti says, kubanga omuntu wamuwedda yafa. because your old man died. Naye ssebo But azibirizaako limu naye si mwangu. you close only one eye, but it's not so easy. Nga nwanye n'omubiri. As I fought with my flesh, Nwanye n'omubiri. I fought with my flesh. Gwagala okulaba omwoyo by'atayagala. It wants to see what the spirit doesn't Gwagala want. okuwuliriza It wants omwoyo to listen by'akyawa. to what the spirit hates. Omubiri muzibu nnyo. The flesh is so complicated. Otuula ku kadduuka onywa soda. You sit at the shop drinking Ne soda bateekako oluyimba. and they tune in a song. Luli mu lulimi lw'otategeera. It's in a language you don't understand, Naye nga lwogera bitundu bya kyama. but it speaks about a private Bwe part. tobimanyi. When you don't know No, it, ogenda okulaba nga akagere ke kasooka. immediately you find your leg Nga bw'onywa ku moving soda. while you're sipping the Omubiri soda. gujooga. The flesh is so stubborn. Oba okyali awo. Before you know it, Nga ogenda nokulaba n'omutwe you start gugenderako. shaking your head. Mukyala Kasozi n'akubuuza. Mrs. Kasozi asks Olwo you oluyimba olutegeera that you n'ogamba know the excuse meaning of me. the song. You say, bannange Awo n'olyoka bansonyiwe. ozuukuka. Then you wake up, you come back to your Kati abamu senses. Some of us, omubiri gubasinza amaanyi. the flesh is stronger than you. Ne ku simu yo Even on your phone, kuyinza okuba nga kuliko ennyimba z'abalokole nga 5 there could be only 5 gospel songs. ez'ekamwokya nga 3. And the secular songs are around 30 of them. Ozanya n'omubiri. You're joking with the flesh. Tulwanye n'omubiri. We have fought with the flesh. Nze bwe nali sinalokoka. Before I got born again, Nalina obwongo na kati nkyabulina. I had a great mind. Mpuliriza intellect. oluyimba twice. I listened to a song emirundi Ekyo ebiri. kimmala. That's enough for me to Nga master nange it. nninga ng'eyaluyiya. I became like the composer. That's how sharp I was. Bwentyo bwe nsaza.
era nalwanyisa okujja ennyimba z'abatali balokole mu mutwe gwange. I fought to erase all the secular songs from my mind. Nzijukira nayina emyaka nga 9. I remember I was about 9 years. Abavubuka ne bampulira nga nnyimba. The youth had me singing. Waliwo omusajja sikyamujjukira ali afulumiza alubaamu nga ngiyimba okuva ku luyimba lw'olusooka paka ku There is lusembayo. a man I don't remember. He had just launched his album. I would sing all the songs on it. Kati waliwo abagagga babayita basenoga abaana be ne bagamba nti twagala otuyimbiremu. Bansanga mukomera nga wamma omanyi okuyimba nga gundi. There was a wealthy man called Senoga. His children found me and asked me, "Can you sing like so and so?" Nga babanyumiza ne mbagamba ye. They were told of it. I told them Ne yes. tudde mbali w'ekkubo. So we went by the Ne roadside. mbateerako. I started singing for them. Olusooka, The first song, olwokubiri, the second one, the olwokusatu, third one. zonna ttaano ne nzimalayo. I finished singing the 5 songs. Ne bansasula ne ŋŋenda. They paid me and I left. Kati obwo bwonge wammwe tebwaliyo naye ffe twabulina. Now, in my family, we bright to that extent. Otegeera. Kati nze kati obwo obwonge okubukyusa. Now, rewind and doing that mind. Nalina okukola ebintu. I had to do things. Nalina okusangula agayimba ago gonna. I had to erase all those songs Ne nteekamu eza Yesu. and put in Jesus' Kyova songs. olaba kuno kujjuddeko ennyimba. That's why my iPad is Bwe filled with songs. nziteekako okuziyimba. When I ziyimbe. play it, when I play the songs, Okuzimalayo kitwala ennaku 5. it can take me 5 days to finish all of Nga them sizzeemu lwe nasooka. without repeating the first one. Nenziteeka ku ssimu. I put them on my phone. Nina n'obwokumatu baaba. I even have earphones. Nze olw'okuba nina ekizibu ekyo. Because I have such a challenge, Siwuliriza leediyo. I cannot listen to a radio Kubanga obwongo bwange buzibu nnyo. because my mind is so smart. Buzibu It bumpa is- obuzibu. It is so smart. Naye sebo ogenda mu nnyumba z'abalokole. But you enter the local houses. Nga okyadde. When you visited them, Nga kuliko bukedde TV. when there is Bukedde TV Omwana tune, n'asooka kukyusiza akabina. and the child changes their Nga badge bwe to munyumya ku you. Yesu. Ng'emboozi egenda mu maaso. When you're talking about Jesus, Waliwo confessing, ne gucano oba abalokole baaguweera ogwo simanyi baguyitanga ocano. Ng'abakazi bazina ne balaga n'empale. Waliwo sireerabira ngenze kukyalira mulokole. I'll never forget I had gone to visit a born again. Tumaze okusaba. We had finished praying. Sirina nnyo buyinza. I do not have that great Tutudde mu authority. ddiiro. We were in the sitting room. Nga Channel TV gye bataddeko. It's the channel they had tuned on their N'olaba TV. omukazi n'azina okugulu n'akasuka wa You would see a woman e dancing Mombasa. and throw N'okola their n'akasika ekinshasha. ayabas. Otegeera kye ŋŋamba. Mu ddiro ly'abalokole. In the born again sitting room, Nga byo bibanyumira. when they are so much entertained, Nze. I, Bw'otategeera maanyi ga music if you fail to understand the power in music, n'okumuwulira obuwulizi only hearing it, nti bali abaamuyiiya that those who composed it, bakonekitinga mu nsi ya mubiri. they connect in the Omubiri flesh. gukonekitinga magombe. The flesh connects to the grave. Eyo gye gwava era gye gulidda. That's where it came from, so Buli it will lw'owuliriza go. ebintu ebyo, Every time you listen to such Yesu ne things, bw'oba omwagala nnyo, even if you love Jesus so much, togenda muwulira. you will never feel his Kyova olaba presence. mmwe abajja wano, Those of you who come olina here, ebiyimba by'ensi by'owulira. there are such love songs you listen to. TV olaba bukedde. You even Kale mwe watch abakola Bukedde. ku bukedde n'abalina bakojja bamwe abakolayo mu nsaasire. Those of you who work on Naye Bukedde, ebintu please pardon me. ebirabibwa ku bi-TV But the things that are being broadcasted on such TVs. n'ogamba kati bwe neebaka So you wonder if you to sleep, ddala ddala kirooto ki ky'ogenda okuleetera pasita. what kind of dream will you bring out to your pastor? Kyova olaba nze abamu bwe mubindeetera mbabuuza gwolowooza kitegeeza ki kubanga nkiwulira tekiva eno mu mwoyo That's why kyavudde when mu you mubiri. tell me your dreams, I ask you the meaning because I feel it's from the flesh, it's not from the spirit. I can tell you people, Mbabuulira abooluganda, omubiri the flesh gulina amaanyi, is powerful. guyinza n'okwagala okuwasa It can even want to ne marry. gulemera ku muntu. And it will. Omusajja ali mu Bayibuli A man is in the Bible. bamuyita Amunoni. He's called Amunoni. Manoa. Amunoni yeegomba mwannyina mwana wa kitaawe. He desired a sister, a That's the cousin. lust of the flesh. Bayibuli egamba n'alema okulya The Bible says n'ateebaka he refused to eat at the n'alwala. spirit. He fell sick. Omusajja muwe w'amagezi n'amugamba kati olemera ki? A wise man told him, why are you becoming that? Kubira kitaawe essimu omugambe Just call your father and tell him ndi mulwadde. that I'm sick. Njagala muwala wo oyo mwannyinaze. I want your daughter Y'abambe anfumbira akagaati. to beg for me something to eat. Nkatoole mu ngalo ze nkalye. And I pick it from her hands and eat it. Kubuli amaanyi g'omubiri. I'm telling you the power of the flesh. Omwana n'ajja n'akafumba. She went and prepared the meal. Amunoni n'agobawo abantu bonna mu nju n'abagamba mugende mulime.
He chased out everyone from the house and told them to go n'adda mu deep. kisenge n'akankana He entered the room and pretended to be shivering n'agamba mwannyina and told the sister yingira eno that enter where sisobola I kujja ku am. dining. I cannot come at the bayibuli dining. egamba namurepinga. The Bible says that he raped her. bayibuli egamba immediately nga amaze The omurepinga Bible says that after raping her, okukyawa kwe yamukyawa the hatred he got for her kwasinga okwagala kwe yamwagala. was more than the lust he had over Mwe her. abawala mumpulire, You girls listen to me. waliyo okwagala There is a kind of waliyo lust n'okwaka. and there is lust. otegeera otya nti ono ayaka How will you know that one is nga lusting? yakakukwana n'akutwala mu kazigo ke For them to have courted you and take you to his room n'akuteeka mu mmotoka ye and put you in his car, ne bwe munaasirika. even if you become silent. otegeera otya wakati w'okwagala n'okwaka? How can you differentiate between lust and love? okwaka Lust. oli abanga akwagala One pretends to love you, naye aba alina ebyewaabwe ebyamulinnye ku mutwe. but they have evil intentions for era bwe you. oyagala okumanya omuntu akwagala, In order for you to know whoever loves you, omuwala a girl, gamba saagala, just tell them, I don't love. I gende don't wa want. musumba, Go to the pastor. gende wa musumba. Go to the pastor. ayaka tagenda kujja wa musumba. Anyone who is lusting will never come to the pastor. nkikuddiremu omulenzi ng'akwakirako If a man is lusting over you, bw'aba akukwana n'omugamba genda oyogere ne pasita, when they are sweet talking you and you refer them to the pastor, tagenda kukkiriza, they will not agenda accept. kugamba ebigambo bino They wammanga. will say these words. kati pasita ye taatawo Now is pastor your father? oba golooza ali kuwasa, Or do you think he's the one who will ye tolaba marry nti you? yawasa, Don't you see that he's tolaba already ng'alina married? omukazi, Don't you see him with a kati wife? pasita agenda kuyamba ki? What will the pastor help oyo you do? omusajja tayagaliza. That man doesn't wish others well. nze muwuliddeko ebintu bingi. I've heard so many things about him. bw'obeera ng'oli mu mwoyo If you are in the spirit n'olaba mu nsi y'omwoyo, and you see the spiritual world, olaba sitaani ng'aliko amayembe you see the devil with horns. ng'ayambadde Fred w'oyo, When he has come over your friend, bw'omuyita Freddy, you call him Fredio. Fredo. y'omwoyo alaba sitaani. That in the spirit is just an naye nawe enemy. bw'obeera omuzibe But if you are blind, nga sitaani akukwata the enemy will get you, ng'akutwala mu kayumba will ke take you in his room, ng'agamba weebake wano. and will tell you, just sleep here. Saawa 6 At midnight. nga naawe emisambwa gye wamwe gikwambala. jjukira oli sitaani naawe oguddeko musambwa. Remember, he's the devil, and you have your own spirits following after you. olinnyumiza. You will tell me after. nze kankubuulire Let me tell you this. ebyo byonna abantu bye beeyogeza All the things, mbwe excuses abasumba people give, tebategeera tetulina magezi that pastors do not understand. They are stupid. They don't bw'oba mu understand well. mwoyo If you're in the spirit n'otegeera katonda kye yatuteekako and mu you kifo kino, understand what the Lord put on us, oyinza okututegeera nti wadde tulabika ng'abaavu naye tugaggawaza you bangi, will know that even if you look like we are wadde poor, but tulabika let others rich. abanaku naye You might bangi see abagenda us okuweebwa as omukisa. if we are poor, but there are so many who will be blessed naye after bw'oba us. otambulira mu mubiri But if you're moving by the flesh, ojja kuva mu ntamu you will move out of the ogwe mu pan sigiri. and fall into the cold. ndi wano nga mbategeeza abooluganda, tonnalokoka paka ng'owangudde omubiri You're ogwo. not yet born again until when you learn to control your flesh. otegeera otya nti oguwangudde? How do you know that you've overcome the tolaba flesh? nti oyomba, tolaba nti oyomba, You see yourself abusing gy'oli muyombi. and quarreling. You njagala quarrel. osiibeyo ennaku I 3 want you to fast for 3 days ojje ku lunaku olusembayo and come on the last day, tukuwa ekigezo kyaffe. and we give you our tests. tugenda ku baana abavumi tubayina, We have people good at abusing. tugenda kufunirayo ogu We're going to hire one for you. tudde wali mu ofiisi ya musumba You enter the pastor's office akugamba ekigambo eki and they'll tell you only one word. ku lunaku olwokusatu On the last day of your fasting, ogenda kuddamu bw'oti you will answer this. katonda akusonyiwa May God have mercy on kubanga you tomanyi kyokola. because you don't know what you're doing. naye nga tonaba zisiiba But before you fast them, ojja zifungiza. you will fold your pants bwe twalokoka tetwasiriwa. and say, when we got born Nze again, we temujja will not kunjogera become wano. fools. You will not. mukama ayamba beeyambi. The Lord helps those who help themselves. ogenda kufuuka ng'abaakusooka. You will become like those who came before omubiri you. gulina amaanyi The flesh is so era powerful gusudde bangi nnyo. and it has put so many people down. naye bw'oba onoowangula wano we If you tulaga, are to overcome where we're going the to, flesh must be your slave. omubiri ateekeddwa kuba muddu wo. It can't eat just because everyone is eating. Tegulina kulya kubanga buli muntu The alya. flesh does not need to sleep just because the hours come. Omubiri tegulina kwebaka kubanga essaawa z'okwebaka Sometimes
Sometimes you have to put it in the basin of water oluusi olina ogunnyika mu bafu y'amazzi so you can stay up at the watchful hour. osobole okubeera ng'otunula ku ssaawa ey'okusaba. Si lwakuba mbu kaakati okuza olina emyaka 23 mbu naawe balina okukukwana. Not because you're 23 and everyone has to come and sweet talk you. Kakkana siba ennaku 3 Humble yourself and fast for 3 days ogambe Mukama and say, oh Lord, nze siri wa bulijjo. I'm not a common person. Sigenda genda ndi bozimanya bw'oba ofunira mu yunivasite olina okufuna omusajja. I will not be like the rest that after the university you need to get a man. Ngenda No. mufuna kubanga omwoyo bw'alagidde. I will get one because by the leading of the Singa Spirit, omubiri bwe gwagala. not as the flesh wills. Oyo mulokola awangula. That is the born again who overcomes. Bayibuli ega nti kubanga ebikolwa byago bya lwatu. The Bible says because the acts of the flesh are so loud, Okuyomba, abusing, okutoola mu nva, quarreling, and obutazza kyengi. not taking back change, stealing meat from the pan. Omubiri. The flesh. Tolaba nti kati mwe abasiibasiiba. Some of you who try Waliwo fasting, lwe nasiiba there is a time I fasted ennaku 3. for 3 days. Twali abantu 7. We were 7 people. Fena ng'enjala etuluma We were oluvannyuma all ennaku 3. hungry after 3 days. Ne tugula engege, We bought a ne fish. tugula omuceere, We bought rice. ne tugula n'amata, We bought ne milk. tugula n'obuugi, We bought porridge. ne tubiteekaawo. We put them before us. Naye ng'enjala etuluma. But we were so hungry. Ne mbabuuza binaatumala. I asked them, will there be enough for us? Ne baleeta n'amenvu. They brought bananas. Nga ndaba I tebimala. saw they were not enough for Ne every one ngamba naye of us. Mukama. But I said, oh Abantu God, bano abataano. all these 5 people, Obusere seppica eno neetumala. will this pan be enough to feed us all? N'amenvu ebiwago bino 5. Will these clusters of bananas be enough for Enjala us? etuliko. With this kind of hunger we Nze have, bino nsobola obbirya byonna byonna I can n'ebimala. eat all these alone by myself. Sebo ne tusaba essaala esiibulukuka. So we said our prayer that breaks the fast. Ne tulya eryenvu eryasooka. We ate the first banana. N'endya eryokubiri. I ate the second one. Ekikopo ky'obugi nakikomya mu makkati. I left the porridge cup by. N'enzikuta. I was filled up. Naye ng'omubiri gwali gugamba But the flesh was telling me nti ezo kilo 15 that those 15 kgs, nali nsobola ozirya I n'enzimala. was able to eat and finish them all. Bwe gutyo bwe gukola. That's how the flesh works. Kyova olaba abakyala That's why women, bw'owaata bw'olya, you peel while eating some. bw'osiika bw'olya, You fry while eating pieces. weefuula alozaako You pretend that you're testing the hafu kilo meal. n'ogimalawo You finish up the half kilo. ng'okebera oba eyidde. When you test it whether it's ready or not yet. Omubiri The flesh, bwe gubeera ku mbaga when it's at the wedding, gwagala kutuula ku ttebo enaasooka ku layini y'emmere. it wants to sit at the table that will go for food first. Mwe temuzanya na mubiri. Do not joke around with the flesh. Gulemesezza bangi obulokozi. It has failed many in salvation. Naye olwaleero njagadde otegeere But today I wanted you to know nti tomala guwangula that you do not just just overcome because it mbyogeddeko. because I've spoken You about it. need to take practical steps. Olina okugukolerako kagenderere. Tosobola kubutasiba n'oguwangula, ekyo kyo nkikulayirira. You cannot fail to fast and overcome the flesh. Olina ogusiibya. You need to make it fast. Gujja kulwala. It will fall sick. Era lw'otwala lwe bakebera olina sukaali, olina alusazi, olina korona, olina covid, byonna mu mubiri ogwo. That's when they will discover that you have COVID, you have corona, you have Omutwe gukuluma, COVID-19. eriiso likuluma, akagere kakuluma, emabega wakuluma, buli wantu oba wakuluma. You will find pain on all parts of your body, the front, the back, the east, the south. Olina amaanyi. The flesh is so powerful. Ate ne bwe guba gwaganye oyimirira And mu bbanga. if it fails, you'll be able to Ne stand weebaka nga tolina kye weesigamyeko. and sleep without leaning against anything. Kati bw'oguwuliriza Now, if you listen and obey to it, ng'owedde. you'll be gone. Mbabuulira bassebo ne bannyabo. I tell you, ladies and gentlemen, Onoowangula ensi. if you overcome the world, Subdue the flesh. omubiri gulumye, Guteeke wansi. put it down and Tandika subdue it. oguzuukusa. Start working it up. Deny. Jesus said, deny yourself. Yesu yagamba nti omubiri gwe gumme, Pick up your cross kwata omusalaba gwo and follow me daily. ongoberere buli lunaku. Ate baluganda luno olutalo si lwa mwezi guno. This war is not for this month. No, Lifetime battle. lutalo lwa lubeerera. Mumpulidde. You've heard me. Kubanga abamu mujja kulowooza kanguwangule Some of you will think, let me omwezi guno overcome it ogwokuna ogutandika. for the next month Emyaka that is gyange coming, egisigadde ntambulye mu buwanguzi. so that I move in victory for all the remaining days of my life. Gujooga.
gujjoga gusula n'ab'ensanvu mu ebiri. It despises, it even puts down those of 72 years. Sajja mubulizi w'enjiri Nakinku yafudde last year. A great 2 evangelist years died 2 years ago. Bye bavuddeko biri ku internet bye bamwogerako bizibu nnyo. They are speaking ill things about him on the internet. Yayinanga omugongo gagumuluma. He had a backache. Kati nga bw'agendeyo agenze kuwandiika butabo, agenze kusiiba, agenze kusaba. So he would go to write books, to pray and do other things. Nga bano abaweereza mu hoteri. Those who were serving him in the hotel, Mbu bajja bamuwe massage. they would come to massage him. Mbu massage waliwo massage, full massage. There is full body massage. Kati abakazi bonna baavuddeyo. Now all women came out Bamuwako obujulizi. testifying Nange against him yankozesa. that he used me Nange too. yankwasa ku bitundu bye ebyekyama. He made me touch his private Nange parts. namukola kino. I did this for him. 72 years. Nga wa myaka 72 egy'obukulu. Ya. Nga bambalooza nze nkuze. Tegukula. Some think that I'm old. Tegukula. The flesh will never Bwe get gulema old. eri eyo nga gukuteeka mu kuyomba. If it fails in that area, it will make you become Bwe quarrelsome. gulaba ng'okuzekuze ennyo nga gukuleetera entondo. If it sees you are fully grown, it will make you be easily offended. Kanisa terimu kwagala, abasumba tebaliko kwagala, olwo That ogenderera pastors do not love. gukutwala. The church doesn't love Gukutwala. people. Then it's just drawing you away to Kanisa destruction. tebalambula, They do not visit Tebaziika. people. They do not bury. tebawa mabugo. They do not pay condolence. Oyo si mwoyo, That is not the spirit of God. mubiri. It's the flesh. Gulina amaanyi It's so powerful bw'otagugenderera. if you do not care for Naye it. abaguwangula But those who be baba overcome batambulira it mu mwoyo. are those who move in the spirit. Ogugamba tojja You kunsobola. tell it you'll not Leero stand tojja me. kulya. Today you will not eat. Ne ziwera 12. And it gets to 6 N'okugamba ate p.m. ne 12 nzivuddeko ngenze ku 24. You tell it I'm living the 12 hours. I'll watch for 24 N'ogensa. hours. Omubiri gwewunyisa singa gutuuka mu ssaawa 48 nga tegunnalya. If it gets to 48 hours without eating, Gutereera it gets in place. ne gwewombeeka. It will humble itself, Gugamba tekyali mmere. saying there is no food Buli omu anymore. akekkereze k'alina. Let everyone save whatever they have. Omubiri The flesh, gutereka kye bayita amasavu. it stores fat. Muno buli In the awali joints, ennyingo wherever a joint is, mwe kye muyita obusomyo what you call them, gabeera masavu. it's just fat. Amasavu agakutte bwe gati aga yero. Gutereka wano, It stores here. gutereka wano, It stores gutereka wano. and this Nawe wesijja kulaga. and the other Naye place. I won't show you. naye gwe guba gweterekera. But it's storing for itself. Bagamba kasa gutuuka mu 48 hours. The moment it gets to 48 hours, Nga gutandika okwerya, omubiri gwerya. it will bring out from its reservoirs. Ne gutandika okugyayo amasavu. It will bring out the fat. Naye sparingly But sparingly, 72 hours. essaawa 72 Bagamba that body they tell you omubiri ogwo start eating from the obusomyo kyeki mu luzungu. gutandika okulya okuva ku marrows. Awo eyo nno ku lunaku olwokusatu awo On the third day. eyo gye bayita saddaaka esanyusa Mukama. Now that is the sacrifice that pleases the Lord. Sigamba mu abanywako I'm not talking about those of you who fast while drinking n'abali ekyeggulu mu abali and those ekyeggulu. who take supper. No, I'm not referring to you. Ey'ensiiba y'Abasiraamu That fasting of the Muslims ey'ekumi n'ebbiri eyo of 12 hours, ekugezza it makes you grow weight. n'olya ekiro kyonna. You eat the whole night. Ddaako ogitandika nnya. You start dark Ku at mukaga 10. n'ozuukuka. At midnight you wake up Weebaka and leeti eat. okyalya. You sleep late because Kubanga of olinawo eating. okulindayo essaawa 2. Because you need to wait for 8. Oyongeremu eryenva erirala. And you add in another banana. Ozizikeyo capati And you put chapati and ng'erimu pork amagi that is filled with ng'oli ku eggs ddaako. that you're eating dark. Ebyo nabisiibako abooluganda nali mu ssomero sibitegeera. I fasted that while I was still at school. Musiraamu n'aŋŋamba tusiibe ffenna. The Muslim told me to support him in fasting. Yandiisa akawunga ku ssaawa 9. Let me eat posho at 3 a.m. Siiba. Olubuto osiiba lukuli eriwalidde eddaaku. By that time, your tummy is filled with a lot of food that cannot move. Okwo si kwe kusiba Bayibuli kwe yalagira. That's not the fasting the Bible commands. Sebo paka lwe nalokoka ne mbisiibira ddala. Until when I got born again and started the true Naye fasting. abooluganda bwe natandika okuyingira mu kusiiba okwo. When I started that fasting, Ngenda okulaba nga ntandika okusoba mu nsi ey'omwoyo ngiyingidde. I started seeing myself in the spiritual Katonda world. n'aŋŋamba kati wasa ono muwala ne muwasa. And the Lord told me, marry this girl. I married her. Katonda ndaga n'aŋŋamba olaba
And the Lord showed me, you see, awo wenkutwala that's where I'm nga ndi taking mu nsi you. ey'omwoyo I was in the spiritual world. olwo ntambulira mwoyo I was moving in the katonda spirit. nanterako olutambi olw'ebintu bye nali ngenda okukola n'okufuuka And the Lord showed me the things I were to become and what I omubiri would do. tegwabindaga naye omwoyo wa mukama It's not the n'abindaga flesh that showed it to me, but the spirit nenyumirwa of God. nentandika nga okuddayo. So I got so I can tell you people mbabuulira all my breakthroughs, okubotola kwange my kwonna, promotions, okuzibwa kwange my kwonna, miracles ebyamagero are byonna directly linked to my prayer times and fasting. byonna byekuusa ku kusaba kwange n'okusiiba. Ne bwe mutakuba engalo Even if you don't kankikuddiremu clap. ono bwe namukwana When I sweet talked her, nze nali mwavu ng'emmese ya church I was so poor like a church mouse. kubanga n'ebinusu babibala ne babitwala mu banka. Because even the coins are being counted and banked. Emmese kyesobola okulya mu church kibeera kikapu kya birabo. Only thing the rat can eat from the church is Church just the tebeeramu basket of kantu mpozi offerings. obutebe. There is nothing except Nze nali chairs. ng'emmese ya church I was like a church mouse. naye ngenda okumufuna But by the time I got nga her, nategedde kye bayita okutambulira mu mwoyo I knew what it is to move in the ne spirit. tuteesa ne mugamba omanyi tusiibe I told her, let's fast. twasiiba ebisiibo si We kata fasted nkutte so many kyokka times. I sinnamuwasa naye nearly killed musiibisa her. Before I even married her, ne tusiiba we fasted. ne tusiiba We fasted. ebisiibo ebitakutuka The fastings naye that mu were not bisiibo ending. ebyo But through those mwe fastings, twalabiranga ebintu that's where we would see things ebyali bigenda okujja that were to mu come. 2022 In 2022, tuba twakajja masulita bappa after coming to Masulita, nga tetunnawezayo na mwaka before we even spent a mu year, kusiba ne mu kusaba mukama n'atugamba through the fasting and praying, the Lord told us, wano ndibajjawo I will take you away from ne mbazaayo here e Kampala. and take you back to Kampala. Awo twamalayo 15 We spent 15 years in naye Masulita, ng'eddoboozi but tuliteresa we had heard the voice of the Lord. ebyo Such things, tobijja you cannot draw them ku Rolex from eating Rolex. ng'erimu amagi Filled with eggs. oli nakunyumiza naga nti nabadde njiruma bwe nti And someone tells you that as I was biting the nga Rolex, like nvuubiise when I had filled it in my mouth, nga nkutte ne liita 2 eza soda holding a 2-liter bottle of bwe nywa soda, bwe ndya while I was sipping and eddoboozi chewing, ne liva gye lyavudde and the voice came from ne wherever liŋŋamba oli mukulu and told me that you are not at all. ebyo byobyewammwe Those are your ancestral bye things byogerera ku mmeeza that speak while you katonda are eating. ayogerera mu kifo kino The Lord speaks from kye this bayita place. ekyekyama That is called the secret place, kye bayita okutambulira mu mwoyo which is moving in the spirit of God. eyo From there, nga twasiibanga n'emisipi ne tugibotola We would- nakatukyagibotola fast and continue expanding and decreasing the sizes of our belts. nzijukira ntudde ka bench enjala ennuma ndi mu kyakye masuli I remember I was in Masulita church seated on a bench so hungry. omwana najja A child came, nga tali ku pulaani yange having not been on my plan. olwatuulaawo nga mbuuzaako When she sat there, she greeted me. n'ensooka mu bulya future ye I told her about her future. ne mugamba kyaliba I told her what she would be. ate si omusi babiri Not one or two. bw'obeera mu mwoyo When you're in the spirit, olengera wala you see far. bw'obeera mu mubiri When you're in the flesh, oba oyagala kwebaka you always want to sleep. okooye You feel so tired. oli mukoowu You feel so tired. n'omwoyo omukoowu And your spirit be tired. ensi nkoowu That world is tired mubiri because of the flesh. naye omwoyo But the spirit, bw'ogusibisa ekiseera when you make it fast for a gutuuka longer time, ekiseera nga ne bw'ogenda mu buli it gets to a point even when you go to otulo bed, tetujja sleep doesn't come. awo mu ogw'omwenda Now at around last year August last year, nali nsiibye I had fasted. nga ndi ku buliri saawa 9 I was on my bed by 3 oli najja a.m. nanzuukusa One came and woke me up. era gwe bayita omwoyo mutukuvu He's called the Holy Spirit. nannyumiza emboozi And he gave me a conversation nampa ne samoni ezimu ze ntandise okubuulira and ennaku gave me the sermons I've started preaching about now. emboozi yali mpanvu It was such a long nembiwandiika conversation. I wrote everything down. nannengeza He showed me. teyakomawo n'antumira abantu balinga basatu He sent to me about 3 people. mukama n'ampa maapu y'obulamu bwange The Lord gave me a map of my life n'obwa mukyala kasozi and of Mrs. Kasosi n'obw'abaana and b'enzadde of the children I've had, nammwe ab'omwoyo and you who are spiritual children abanaagonda who will obey and be submissive. nze nyimiridde wano I stand here. nina obukakafu I have the nti assurance bwe mba nze musumbawo that if I am your nga pastor, nze musumbawo when I am your pastor, nga ddala ddala eggulu likimanyi when tonneesibaako surely bwezi heaven knows that I am your nga pastor, nze musumbawo when I'm your pastor, nga naawe okimanyi when you also know it, ne bw'olidda mu kyalo even if you go back to the village, olizimbayo ekibuga you will build a city there. nze owange Mine talimba
doesn't lie. Tannimbangako. He has never lied to Ekyo me. kyo nkikuddira bwe mba nze pasita wo. If I am your pastor, Ng'eggulu lye lyakugamba. when it's the heavens that told Nga you, naawe okikakasa. when you're also sure of it, You never be a failure. Ekyo nkikubuulira. toliremererwa obulamu bwo bwonna. Kamalirize emitwalo ebiri owedda gye gimpaga kati maze. Mukama waffe yeebazibwe. Amen. Bameka bagangenda kutambulirako mu How mwoyo. many say, I'm going to move in the spirit? Tewanika kubanga nkulaba, wanika kubanga omaliridde nti oyagala Raise your kutambulira mu hand mwoyo. because you are determined to move in the Ogenda spirit. kusiiba. You are going to Ogenda fast. kutandika okuzukuka You're okusaba. going to start waking up to pray. Toddamu kulya lwakuba essaawa Do zituuse. not eat again because your time of breaking the fast has Lya come. kubanga owulidde omwoyo akugambye. Eat because you feel the spirit instructing you to. Bw'olya When you eat, tolya nga gwe gusembayo. don't eat like as if it's your last time to eat. Mbwe emmere kati egenda kubula. That now food Nedda, is going to nedda, get nedda. lost. No. Lya nga alina omwoyo munda mu ggwe. Eat like one with the spirit of God in you. Tolya nga ava ettoolo. Don't eat like one coming from Oddira ennyama, Toro. ebyenda, ebijjanjaalo, ebinyeebwa byonna bigatte mu ntamu emu. You eat immediately at once. Lya ng'omuntu agenda mu ggulu. Eat like one going to heaven. Yimirira ku bigere ebyo. Stand on your feet. Ogenda kutambulira mu You are mwoyo. going to move in the spirit. Kankubuulire bw'onookwata kino kye ŋŋambye. If you hold firm to what I have You'll be said, amazed. ojja kwewuunya. Mukama ajja kukolega obwo bu boyfriend bwo. God will show to you those boyfriends Nga misambwe girina n'emikira. when they are ghosts with long tails. Olabe Freddy woyo gw'obadde owaana mu ssimu nga n'akafaananyi kali ku ssimu You kungulu. see your Fredo on the phone. Ogenda kulaba ezzike You will see an ape nga liyina esimayiro eyakula newola. with such a big white smile with horns. Bw'osaana ogenda mu mwoyo. When you pray and go into the Ogenda spirit, okulaba ng'akuloga mutuula mu ofiisi egi. you will see that the one bewitching you, you seated with them in your office. Bw'ogenda mu nsi ey'omwoyo. When you go into the spiritual Ogenda world, okwelaba ng'oli mu nnyonyi. you will see yourself in a plane. Togikwatangako naye ng'ogituddemu. You've never gone close to it, but you'll be seated in it. Ng'olaba oyita abantu bakuggyako paasipooti bagikoonamu. Seeing people receiving a passport from you and stamping in it. Bino bye tukola. All the things we're doing. Twabiroota eri We dreamt of them from far nga tuli mu mwoyo. when we're in the spiritual world. Hey! Nze tetuzaalangako mwana nga Katonda tamuyinaako pulaani. We've never bought any child without God's plan. Waliwo nammwe abali wano nga sigambanga. There are some of you who are here Naye and have ng'okuva them told lw'owajja you. wano, But ever since you came Katonda here, yampa ekigambo ekyo ky'olibeera. the Lord gave me a word of who you will become. Naye sisobola kikubuulira But I cannot tell it to you ng'omubiri gukyali bwe gutyo nga bwe when gukutwala. the flesh is still taking you. Kubanga omuntu w'omubiri bw'omugamba bw'ati bw'ayogera Mukama, Because if you tell anyone in the flesh that thus says the Lord, awoza kimu nze sibitegedde. they will say, Pastor, I've not understood what you've told me. Omuntu w'omubiri tategeera bya mwoyo. A person moving in the flesh. Nkusabira mu linnya lya Yesu I omwana pray for you in Katonda. the name of Ti Jesus. Mukama akuggyemu obunafu, May the Lord take away laziness, okwesaasira, compassion, okwenafuya, weakness, and laziness. obukoowukoowo, Every tiresomeness, obukaddekadde obwo every old Mbukati thing in nkuze. you that I'm old now, mbumpulira nkaddiye. that I'm now getting Ebyo tebikola wano mu linnya lya that doesn't Yesu. work this side in Jesus' Nkusabira name. Mukama akwambaze I pray that embavu. God may give you the May the strength. Lord close you with a determination Katonda kuwe obumalirivu to run after Him okudduka with ng'omunoonya everything you've got. na byonna by'okoze. That a hunger for Him Enjala ya will Katonda be stronger than a hunger for food, esinga ey'emmere, will be stronger than the hunger for drink. esinga enjala I ey'ebintu. pray for you Kusabira that the desire for God okuyaayana kwa will be Katonda stronger than the desire to sleep. kubeere kw'amaanyi okusingira otulo. I pray for you Kusabira that every other lust of the flesh buli okwegomba n'okuyaayana kw'omubiri shall be kwonna overtaken by the desire for righteousness, kuwambibwe okuyaayana For kw'obutukuvu, holiness. okw'obutukuvu, a desire to see God, okuyaayana kw'okulaba a desire Katonda, to see His face, okuyaayana kw'okulaba a desire to obwenyi hear His bwe, voice, okuyaayana kw'okuwulira a eddoboozi desire lye, to do His will, okuyaayana kw'okukola to okwagala kwe, fulfill His purpose. okutuukiriza ku kigendererwa kye. Weesabireko owooluganda, Pray for yourself. gamba Mukama Tell nnyamba, him, God help me. gubadde guntwala, It's been dragging me down. ndoota ne base I n'abasajja, dream sleeping with men. ndoota ne pasita nga nkwana. I dream that when the Ebyo pastor is byewammwe quoting ebyo me, byewammwe ebyo all those are ancestral things. saba Katonda akugye mu nsi eyo Pray that ey'omubiri, God may take you away from the oyingire physical mu nsi world, gye balabira that bamalayika, you enter the spiritual world gye with the angels. wanika emikono nga bw'osaba. Just raise your hands as you pray for Omubiri yourself. gugamba emikono The gikooye, flesh is saying that your hands are wanika tired. wanika emikono. Keep stretching out your hands. Saba Continue owooluganda, praying now. eddakiika 5 You zikumala. have 5 minutes to pray Gamba for Mukama yourself. mmaliridde, Tell him, God, I'm I determined. won't be Sijja kuba like a man beating the air, ng'omusajja akuba but I'm empewo. going to subdue Njagala okukakkanya
n'okuwakanya and rule n'okuvuga over my flesh omubiri gwange until okutuusa I am overcome. nga mpangudde. Weesabire Continue owooluganda. praying for yourselves. Sibawulira I saba. can hear you praying for yourself. Gamba omubiri ogulijjudde okuyomba, Tell him that this body is full of obukyayi, quarrelsomeness, bitterness, obutasonyiwa, unforgiveness, okwaka, lust, okwolaba ebifaananyi eby'obusegu, seeing pornography, obulimba, lying, obukuusa, lying, obutayogera mazima. lying. Sabasaba ng'oga Mukama mbiwangula. Continue praying, telling God Wangula that amaanyi g'omubiri. overcome the powers of Wangula the amaanyi flesh, g'omubiri. overcome the powers of Ge flesh, maanyi g'amalala. overcome pride. Sikuulya twale I can't hear you dakika pray. Take 5 minutes and pray for yourself now. dakika 3 ezibulayo 3 minutes. katonda waffe ayinza byonna Our Father on twambala amaanyi okuwangula We overcome ebibadde bituwangula ebibadde biwangula endowooza zaffe whatever was overcoming mu our linnya lya minds. mukama In the waffe name of our Lord, tukola endagaano we are making a covenant okutambulira mu to mwoyo walk in the Spirit, okulaba eby'omu mwoyo to see the things in the Spirit, okuwangulira mu mwoyo and to overcome in the mu Spirit. linnya lyo yesu In your kristo name, Jesus ebadde Christ. byawamba endowooza Whatever overcome our minds, tubiwangula kati we overcome now. ebadde byawamba Whatever amagezi overcome our wisdom, tubiwangula we kati overcome now. mu linnya lya In the yesu name of Jesus, entambula ekyuka our walk is changing. endowooza ekyuka Our thinking is changing. endabika ekyuka Our ways are changing. ennyambala Even ekyuka our dressing mu code is linnya lya changing. yesu In kristo the name of Jesus kitanga Christ. ayinza byonna Our Father, twambala amaanyi g'omwoyo okukola eby'omwoyo to do the things of the twambala Spirit. amaanyi ag'omwoyo We take the power tukole of the eby'omwoyo Spirit to do the things of mu the linnya lya Spirit. yesu In kristo the name of Jesus Christ. abayisaba eddakiika bbiri Pray just for 2 minutes. tokkiriza kuwulira mu mubiri gwo Do not listen to your towuliriza body. ndowooza Do zo not listen to your mind. bagambye tulowooleze mu mwoyo They have said we should think in the tutambulire mu Spirit. mwoyo That we should walk in the Spirit. saba ng'owangula Speak as you overcome. bubaako ky'owangula Overcome something. ekibadde kikulemye That which has overcome you. ekibadde kyawamba That which had overcome you. ekibadde kyakwambala That which had overcome you. kigambe kati nkuwangula Speak to it now. okuva olwaleero See, I'm overcoming you from ngenda today. ntambulira mu I'm mwoyo going to walk in the ndi Spirit. musajja wa I'm a mwoyo man of the Spirit. mukazi wa I'm a mwoyo woman of the Spirit. ayi mukama Oh Lord, fe abakulemberwa we who omwoyo are led of the Spirit, fe abaana ba we are the katonda sons of God. kitange omunazaleesi Oh my Father the Nazareth, olwaleero today tuwangula ensi we overcome the kubanga world tulina omwoyo because we have the Spirit. tujjuza omwoyo omutukuvu Fill us with the Holy mu Ghost. linnya erya In yesu the name of Jesus, njagala okumenya break. njagala okumenya I break ebadde byansiba everything that has njagala bound me. okumenya I break ebadde bimpangula everything I was mu overcoming. linnya lya In yesu the name of Jesus, baako kyomenya break something. nawe baako kyowangulaawo Overcome mu something. linnya lya yesu In the name of Jesus, kitange mukama oh my Father, kutula we break ebitwambala everything that has come upon us. ebitugoberera Those that have been mu following us. linnya lya In yesu the name of Jesus, ekitta pulaani whatever is giving that ekibawo plan, endowooza whatever steals our thinking ey'okusaba of prayer ekireetawo pulaani and endala brings other plans, kiwangula kati we overcome it now. kiyitira omuliro We call upon mu the linnya fire. erya In yesu the name of mu Jesus, linnya erya yesu in the name of Jesus, abooluganda wangula overcome dakiika something. emu n'ekitundu Just 1.5 emu minutes. n'ekitundu 1.5 minutes. waliwo ekisa ekikumala There is a grace enough waliwo for you. ekisa There ekikumala is a grace sufficient okwambala amaanyi to amalala be endued with waliwo another ekisa power. ekikumala There is a grace sufficient okufuuka omuntu omulala to become another ndaba man. waliwo ebifa I see things dying. waliwo I ebigenda see things going away. ebirooto ebibi The altars, ebirooto ebibi bad dreams, ebirooto by'abaafa the dreams of the ebirooto dead, by'entiisa the dreams of fear, ebiva ku bye tulaba the things that we see. tubiwangula kati We overcome now. mu linnya erya In the name yesu of Jesus, simbula amaanyi amabi I call out maanyi ag'obutasaba the power of simbula mu prayerlessness. linnya lya yesu We can overcome baako it. kyosimbula Overcome abange something. baako kyosimbula Break something up. teweerowoozaako kati Do not think sabira upon mu yourself. mwoyo Pray in the Spirit. sabira mu mwoyo Pray in the Spirit. tuwangulira mu We mwoyo overcome in the mu Spirit. linnya erya In yesu the name of Jesus. omwana katonda omulamu Son of the living Kitaffe God. waliwo okuwangula Father, there is an overcoming. waliwo There okuwangula is power to ku overcome. ssaawa eno mukama In this hour, saawa zino zennyini even at this very moment, omuliro gwo mukama your fire, gukka it kati is coming down. tugwako It kati is falling upon us. mu linnya lya yesu In the name of Jesus. ekibulangiti ekyo ekibadde kyatubikka That which had covered us. ekibulangiti ekyo That blanket ekibadde kitubiseeko which had covered us. ekyo kikavalingi That covering. tukizikiriza We overcome. tandika okuzikiriza That beginning of kavalingi overcoming. y'omubi Break the covering of kavalingi the Holy Spirit. y'omubi ekyo kikavalingi ky'omubi The ekyo covering of the evil one. tukyasayaza We break it now. tukiyuzayuza We break it mu now. linnya lya In yesu the name of Jesus. kituula ku bwengula We bwaffe tear it now. kituula ku bwengula Sits in the atmosphere. tukiyuza We tukiwamba tear it mu now. linnya lya yesu In the name of kyo Jesus. ekyobunafu The spirit of kyo weakness. ekyomululu The spirit of greed. omululu The gwennyini greed. the spirit of glatona tukikutu
tukikutula We break it now. tukikutula We break it now. kutula Break. kutula Break it now. siba ettaawa bbiri Break. n'osibulukuka You only fast for 2 hours. abadde and you asiba break. ennaku ennya You was n'osiba fasting for essaawa 4 days. ssatu You only fast for 3 omululu ne hours. gukwambala And the gladstone comes tukimenya mu upon you. linnya lya yesu Break it right now. in the mighty name of Jesus. Linnya lya Yesu Kristo. Weebale yesu Weebale. Thank you, weebale Jesus. olw'omuliro gw'omukama Thank you for your fire. weebale omuliro gw'omukama Thank you for your fire. weebale Thank you, Jesus. weebale omwoyo mutukuvu Thank you, Holy tandika Spirit. okwebaza omwoyo mutukuvu Begin thanking the Holy Spirit. twala esekendi sasatu Take about 3 seconds. esekendi sasatu 30 seconds. sekendi sasatu 30 seconds. nga bweweebaza As you thank Him. nawe awulira nga nafuye Even you who feels weak. gamba nkwebaza omwoyo Say, mutukuvu I thank you, Holy Ghost. wayayuyiza mu ssaala You who yearn for gamba omwoyo prayer. mutukuvu nkwebaza Say, thank you, Holy ndi Ghost. muwanguzi olwaleero I am one overcomer weebale today. yesu Thank you, Jesus. weebale yesu Thank you, Jesus. amen Amina. twebaza katonda Thank God akawungezi ka for leero this evening. twebaza katonda omusumba Thank waffe God for our pastor. amazima awulira He hears obubaka bw'afuna the messages he buviira gets. ddala ku ntebe They ey'obwakabaka come right from the throne of God. twebazeko katonda olw'okubikkulirwa okw'amaanyi okwo Let us thank God for such a powerful revelation. oteekwa okusalawo oddeyo nga ogamba okuva n'olwaleero nteekwa kutambulira mu mwoyo You must pass and say, from today I walk in the Spirit. era ozuukukira mu mwoyo And you wake up in the Spirit. amiina kuyiga Amiina. okwebuuza ku katonda You learn how to inquire from the nga Lord tonnagenda before you go, nga tonnakola kintu kyonna before you do anything. mwebale kujja Thank you for coming. mukama bawa omukisa May God bless you. tulangira omukisa We declare a blessing. katonda gwakola mu masekkati The blessing that mu the Lord is masekkati doing in our midst. g'ewiiki The ministry mu of the week. masekkati g'omwaka The midst of the year. omukisa katonda gwakola The blessing that God naawe wants abamunoonya and gives to those that seek nsaba Him. agubasimululire I pray that you will agubakwase mu linnya lya yesu I will give it to you in ojulire Jesus' name. obujulizi That you get a mu kiseera testimony ekizibu in a hard time. katonda akuwa ekintu God will give you something. ekizibu ddala abantu kye bagamba nga kizibu That people naye call nga so difficult. gwakikuwadde But He has given it mu to you. linnya lya yesu In the name of Jesus, kusimulirako obuwanguzi I release katonda victory, bw'awa abo abamunoonya which He gives to those katonda that akulalaase that He will advertise. katonda y'aba akulanga May God katonda advertise. y'aba May akulembera God go before mu you. linnya lya mukama In waffe the name yesu of our Lord Jesus. katonda kukolera May ebintu God do things for you naawe odde wali weewuunye that you also mu wonder. linnya erya yesu In Jesus' mighty katonda name. surprisinge That God will surprise ababadde bakufuula enseko z'abalamu surprise those that bakkirize go- ndi waliwo katonda byakola That they ndi will katonda believe God akyusa will- ebintu that God changes things. katonda akufuule ekintu kyayolekeramu amaanyi ge God will make you a mu vessel linnya of lya His mukama power. waffe yesu In the name of our Lord Jesus. kikubeeko mu linnya erya yesu Amina. ku sandekeera On Sunday, come early. saavisi bwe ziri bbiri namba We have 2 full services. jangu obeere wate zijjudde amaanyi ag'omwoyo mutukuvu Come and be here. toyinza Service will be full kusulwa of them. sande service You cannot miss the Sunday service. waliwo ekyenjawulo katonda kyagenda okukola ku sande There's something different that the Lord is going to do on njagala Sunday. okwata essimu okubireyo abantu basatu Call 3 people. obagambe temusubwa sande service Tell them not to miss the Sunday kubanga service. amaanyi ga mukama gajja kuba For the mayitirivu power of the Lord is going to be present. amen Amina. mukama abawa omukisa God bless you.